Ekitabo kya Yosua essuula esooka. Awo olwatuuka Musa omuweereza wa Mukama bwe yamala okufa, Mukama n'agamba Yosua omwana wa Nuuni omuweereza wa Musa ng'ayogera nti, Musa omuweereza wange afudde. Kale kaakano golokoka osomoke omugga guno Yoludaani, gwe n'abantu bano bonna, muyingire mu nsi gye mbawa bo abaana ba Isirayiri. Buli kifo kye mulirinnyamu ekigere kyammwe nkibawadde mmwe nga bwe nagamba Musa. Okuva mu ddungu n'olusozi luno Lebanooni okutuuka ku mugga omunene gwe mugga Fulaati, ensi yonna ey'Abakiiti era n'okutuuka ku nnyanja ennene ku luuyi olw'ebugwanjuba we waliba ensalo yammwe. Tewalibeera muntu yenna aliyinza okuyimirira mu maaso go ennaku zonna ez'obulamu bwo. Nga bwe nabeeranga ne Musa, bwe ntyo bwe nnaabeeranga naawe. Siikwabulirenga so siikulekenga. Ddamu amaanyi, guma omwoyo, kubanga ggwe olibasikiza abantu bano ensi eno gye nalayirira bajjajja baabwe okugibawa. Naye mala okuddamu amaanyi n'okuguma ennyo omwoyo, okwekuumanga okukola ng'amateeka gonna bwe gali, Musa omuweereza wange ge yakulagira. Tokyamanga okugaleka ku mukono ogwa ddyo newaakubadde ogwa kkono, olyoke oweebwe ng'omukisa buli gy'onoogendanga yonna. Ekitabo kino eky'amateeka tekiivenga mu kamwa ko, naye onookirowoozangamu emisana n'ekiro, olyoke weekuumenga okukolanga byonna bwe biri ebiwandiikiddwamu. Kubanga bw'onootegereza bw'otyo ekkubo lyo, era bw'onoowebwanga omukisa bw'otyo. Si nze nkulagidde? Ddamu amaanyi, guma omwoyo. Totyanga, so teweekanganga, kubanga Mukama Katonda wali naawe buli gy'onoogendanga yonna. Yosua n'alyoka alagira abaami b'abantu ng'ayogera nti, muyite wakati mu lusiisira mulagire abantu nga mwogera nti, mweteekereteekere emmere, kubanga ennaku essatu nga tezinnayita mugenda. Okusomoka omugga guno Yoludaani okuyingira okulya ensi Mukama Katonda wammwe gy'abawa okugirya. Era Abalewubeeni n'Abagaadi n'ekitundu eky'ekika kya Manaase, Yosua n'abagamba ng'ayogera nti, mujjukire ekigambo Musa omuweereza wa Mukama kye yabalagira, ng'ayogera nti, Mukama Katonda wammwe abawa ekiwummulo era alibawa ensi eno. Bakazi bammwe n'abaana bammwe abato n'ebisibo byammwe balituula mu nsi Musa gye yabawa emitala wa Yoludaani. Naye mmwe mulisomoka mu maaso g'abaganda bammwe nga mulina ebyokulwanyisa. Abazira mwenna ab'amaanyi mulibabeera okutuusa Mukama lw'alimala okubawa baganda bammwe ekiwummulo nga bw'awadde mmwe, era nabo lwe balimala okulya ensi Mukama Katonda wammwe gy'abawa bo. Ne mulyoka muddayo mu nsi gye mwalya, mugirye Musa omuweereza wa Mukama gye yabawa emitala wa Yoludaani ku luuyi olw'ebuvanjuba. Ne bamuddamu Yosua nga boogera nti, byonna by'otulagidde tulibikola, era buli gy'onootutumanga tunaagendanga. Nga bwe twawuliranga Musa mu bigambo byonna, naawe tunaakuwuliranga bwe tutyo. Kyokka Mukama Katonda waabe naawe nga bwe yali ne Musa. Buli muntu yenna anaajeemeranga ekiragiro kyo era ataawulirenga bigambo byo mu byonna by'onoomulagiranga anattibwanga. Naye ddamu amaanyi, guma omwoyo. Essuula eyookubiri. Yosua omwana wa Nuuni n'atuma abantu babiri nkiso okuva mu Sitimu okuketta, ng'ayogera nti, mugende mukebere ensi ne Yeriko. Ne bagenda ne bayingira mu nnyumba ey'omwenzi erinnya lye Lakabu ne basulayo. Kabaka w'e Yeriko ne bamubuulira nga boogera nti, laba wayingidde muno ekiro ku baana ba Isirayiri okuketta ensi. Kabaka w'e Yeriko n'atumira Lakabu ng'ayogera nti, goba abantu abazze gy'oli abayingidde mu nnyumba yo, kubanga bazze okuketta ensi yonna. Omukazi n'abatwala bombi n'abakisa n'ayogera nti, weewaawo abantu bazze gye ndi, naye nabadde simanyi gye bavudde. Awo obudde bwe bwatuuse okuggalawo wankaaki, ng'enzikiza ekutte, abantu ne bagenda abantu gye bazze simanyi. Mubagoberere mangu kubanga munaabatuukako. Naye yali abalinnyisizza ku kasolya n'ababikako emiti egy'obugoogwa gye yali ateesereza obulungi ku kasolya. Abantu ne babagoberera mu kkubo erya Yoludaani okutuuka ku musomoko. Abaabagoberera bwe baamala okuvaayo ne balyoka baggalawo wankaaki. Bo nga tebanneebaka, n'alinnya gye bali ku kasolya n'agamba abantu nti, mmanyi nga Mukama abawadde ensi era ng'entiisa yammwe etukutte, era ng'abali mu nsi bonna basaanuuka mu maaso gammwe, kubanga twawulira Mukama bwe yakaliza ennyanja emyufu mu maaso gammwe bwe mwava mu Misiri, era kye mwakola bakabaka ababiri ab'Abamooli
Abali emitala wa Yoludani, Sikoni ne Ogi, bemwazikiririza ddala. Naffe bwe twakiwulira emitima gyaffe ne giryoka gisaanuuka, so tewali muntu asigalamu omwoyo gwonna ku lwammwe. Kubanga Mukama Katonda wammwe, oyo ye Katonda wa ggulu mu ggulu era wansi ku nsi. Kale kaakano. Mbegayiridde, mundayirire Mukama, kubanga mbakoze bulungi nammwe okugikola obulungi ennyumba ya Kitange, era mumpa akabonero ak'amazima. Era n'okuwonya Kitange ne mmange ne bannyinaze ne baganda bange ne byonna bye balina n'okulokola obulamu bwaffe mu kufa. Abantu ne bamugamba nti obulamu bwaffe buligatta obulamu bwammwe. Bwe mutali buwulira ebigambo byaffe bino, awo Mukama bw'alituwa ensi ne tulyoka tukukolera ekisa n'amazima. Awo n'abassa n'omugwa ng'abayisa mu ddirisa, kubanga ennyumba ye yali ekwataganye ku bbugwe w'ekibuga naye yabeera ku bbugwe. N'abagamba nti mugende ku lusozi abaabagoberedde baleme okubasanga, era mwekwekere ennaku ssatu okutuusa abo abagoberedde lwe balikomawo, oluvannyuma muliyinza okugenda. Abantu ne bamugamba nti tetulizza musango ku kirayiro kyo kino ky'otulayizizza. Laba bwe tulijja mu nsi olisiba akagwa kano akamyufu mu ddirisa ly'otuyisizzaamu, era olikuŋŋaanyiza mu nnyumba gy'oli kitaawo ne nnyoko ne baganda bo n'ennyumba yonna eya kitaawo. Bwe kityo, omuntu yenna aliva mu miryango egy'ennyumba yo ku luguudo, omusaayi gwe guliba ku mutwe gwe, naffe tetulizza musango. Era omuntu yenna alibeera naawe mu nnyumba, omusaayi gwe guliba ku mutwe gwaffe, bw'alikwatibwa omukono gwonna. Naye bw'olibuulira ebigambo byaffe bino, tetulizza musango olw'ekirayiro kyo ky'otulayizizza. N'ayogera nti, wabenga ebigambo byammwe bwe biri. N'abasindika, ne bagenda, n'asiba akagwa akamyufu mu ddirisa. Ne bagenda ne batuuka ku lusozi ne babeera eyo ennaku ssatu okutuusa abo abagoberera lwe baamala okukomawo. Abo abagoberera baabanoonya mu kkubo lyonna ne batabalaba. Awo abantu ababiri ne bakomawo ne baserengeta ku lusozi ne basomoka ne bajja eri Yoswa omwana wa Nuuni ne bamubuulira byonna ebyababaako. Ne bamugamba Yoswa nti, mazima Mukama atuwadde mu mikono gyaffe ensi yonna, era nate abali mu nsi bonna basaanuukira ddala mu maaso gaffe. Esule yokusatu. Yoswa n'akeera enkya n'agolokoka ne bava mu Sitimu ne batuuka ku Yoludaani, ye n'abaana ba Isirayiri bonna ne basulawo nga tebannasomoka. Awo ennaku ssatu bwe zaayita, abaami ne bayita wakati mu lusiisira ne balagira abantu nga boogera nti, bwe munaalaba essanduuko ey'endagaano ya Mukama Katonda wammwe ne bakabona Abaleevi nga bagyetisse, ne mulyoka muva mu kifo kyammwe ne mugigoberera. Naye wanaabaawo ebbanga wakati wammwe nayo ng'emikono 2,000 egigerebwa, temugisemberera mulyoke mumanye ekkubo eribagwanidde okuyitamu, kubanga okutuuka kaakano temunnayita mu kkubo lino. Yoswa n'agamba abantu nti, mwetukuze kubanga enkya Mukama anaakola ebyamagero mu mmwe. Yoswa n'agamba bakabona ng'ayogera nti, musitule essanduuko ey'endagaano musomoke mukulembere abantu. Ne basitula essanduuko ey'endagaano ne bakulembera abantu. Mukama n'agamba Yoswa nti, leero n'atanula okukugulumiza mu maaso g'Abayisirayiri bonna, bamanye nti nga bwe nali ne Musa bwe ntyo bwe nnaabeeranga naawe. Era onoolagira abakabona abasitula essanduuko ey'endagaano ng'oyogera nti, bwe munaatuuka ku mabbali g'amazzi aga Yoludaani munaayimirira mu Yoludaani. Yoswa n'agamba abaana ba Isirayiri nti, mujje wano muwulire ebigambo bya Mukama Katonda wammwe. Yoswa n'ayogera nti, ku kino kwe munaamanyira nga Katonda omulamu ali mu mmwe, era nga talirema kugoba mu maaso gammwe Abakanani n'Abakiiti n'Abakiivi n'Abaperizi n'Abagirugaasi n'Abamoli n'Abayebusi. Laba, essanduuko ey'endagaano ya Mukama w'ensi zonna ebakulembera okusomoka Yoludaani. Kale kaakano, mwerondere abasajja 12 mu bika bya Isirayiri buli kikoomu. Awo ebigere by'abakabona abasitula essanduuko ya Mukama, Mukama w'ensi zonna, bwe biribeera mu mazzi ga Yoludaani, amazzi ga Yoludaani ne galyoka gaggwaawo, ge mazzi agava engulu ne gayimirira entuumu wamu. Awo abantu bwe baava mu weema zaabwe okusomoka Yoludaani, bakabona abasitula essanduuko ey'endagaano nga bakulembedde abantu. Era abasitula essanduuko bwe baatuuka ku Yoludaani, ebigere by'abakabona abasitula essanduuko ne byennyika ku mabbali g'amazzi
kubanga Yoludani gwanjala kutale lyagwo lyonna mu biro byonna ebyamakungula. Amazzi agava engulu ne galyoka gayimirira ne geekuma entuumu wamu wala nnyo ku Adamu ekibuga ekiriraanye Ezalesan n'ago agakka ku nnyanja ey Alaba ye nnyanja ey'omunnyo ne gaggweerawo ddala. Abantu ne basomokera awaliraanye e Yeriko. Bakabona abaasitula essanduuko ey'endagaano ya Mukama ne bayimirira ne banywera ku lukalu wakati mu Yoludaani. N'Abayisirayiri bonna ne bayita awakalu okutuusa eggwanga lyonna lwe lyayitira ddala mu Yoludaani. Essuula ey'okuna. Awo eggwanga lyonna bwe lyamala okuyitira ddala mu Yoludaani, Mukama n'agamba Yoswa ng'ayogera nti, "Mwerondere abasajja 12 mu bantu, mu buli kika omu. Era mubalagire nga mwogera nti, mulonde wano wakati mu Yoludaani, mu kifo ebigere by'abakabona bwe banyweredde, amayinja 12, mugasomose mugasse mu kisulo kye munaasulamu ekiro kino." Awo Yoswa n'ayita abasajja 12 be yateekateeka mu baana ba Isirayiri, mu buli kika omu. Yoswa n'abagamba nti, "Mukulembere essanduuko ya Mukama Katonda wammwe wakati mu Yoludaani. Musitule buli muntu mumwe ejjinja ku kibegabega kye, ng'omuwendo gw'ebika eby'abaana ba Isirayiri bwe guli. Ako kaba akabonero mumwe abaana bammwe bwe banaababuuzanga mu biro ebigenda okujja nga boogera nti, "Amayinja gano amakulu gaago ki?" Mulyoke mbagambe nti, "Kubanga amazzi ga Yoludaani gaggwaawo mu maaso g'essanduuko ey'endagaano ya Mukama bwe yayita mu Yoludaani, amazzi ne gaggwaawo, era amayinja gano galibeera ekijjukizo eri abaana ba Isirayiri emirembe egitaggwaawo." Abaana ba Isirayiri ne bakolanga Yoswa bw'abalagidde, ne balonda amayinja 12 wakati mu Yoludaani, nga Mukama bwe yagamba Yoswa, ng'omuwendo gw'ebika eby'abaana ba Isirayiri bwe guli. Ne bagasomosa, ne bagatuusa mu kifo mwe baasula, ne bagassaawo. Yoswa n'asimba amayinja 12 wakati mu Yoludaani, mu kifo ebigere by'abakabona abaasitula essanduuko ey'endagaano mwe baayimirira, era weegali ne kaakano. Kubanga bakabona abaasitula essanduuko baayimirira wakati mu Yoludaani, ne kituukirira buli kigambo Mukama kye yalagira Yoswa okubuulira abantu, nga byonna bwe byali Musa bye yalagira Yoswa. Abantu ne banguwa ne bayita. Awo abantu bonna bwe baamala okuyita, essanduuko ya Mukama n'eryoka eyita, ne bakabona mu maaso g'abantu. N'abaana ba Lewubeeni, n'abaana ba Gaadi, n'ekitundu eky'ekika kya Manase ne bakulembera abaana ba Isirayiri ne bayita nga balina ebyokulwanyisa, nga Musa bwe yabagamba. Abantu ngo 40,000 abeeteeseteese okulwana ne bayita mu maaso ga Mukama eri olutalo mu lusenyi olw'e Yeriko. Ku lunaku olwo Mukama n'akuza Yoswa mu maaso g'Abayisirayiri bonna, ne bamutya nga bwe baatyanga Musa ennaku zonna ez'obulamu bwabwe. Mukama n'agamba Yoswa ng'ayogera nti, "Lagira bakabona abasitula essanduuko ey'obujulirwa okulinnya okuva mu Yoludaani." Awo Yoswa n'alagira bakabona ng'ayogera nti, "Mulinnye muve mu Yoludaani." Awo bakabona abasitula essanduuko ey'endagaano ya Mukama bwe baamala okulinnya okuva wakati mu Yoludaani, n'ebigere bya bakabona ne birinnyibwa ku lukalu, amazzi ga Yoludaani ne galyoka gadda mu kifo kyago, ne gayanjala ku ttale lyagwo lyonna ng'edda. Abantu ne balinnya ne bava mu Yoludaani ku lunaku olw'ekkumi mu mwezi ogw'olubereberye, ne basula mu Girugaali, mu nsalo ey'ebuvanjuba ey'e Yeriko. N'amayinja gali 12 ge bajja mu Yoludaani, Yoswa n'agasimba mu Girugaali. N'agamba abaana ba Isirayiri ng'ayogera nti, "Abaana bammwe banaababuuzanga bakitaabwe mu biro ebigenda okujja nga boogera nti, 'Amakulu g'amayinja gano ki?' Ne mulyoka mutegeeza ng'abaana bammwe nga mwogera nti, 'Abayisirayiri baayita mu Yoludaani muno nga lukalu, kubanga Mukama Katonda wammwe yakaliza amazzi ga Yoludaani mu maaso gammwe okutuuka bwe mwamala okuyita, nga Mukama Katonda wammwe bwe yakola ennyanja emyufu gye yakaliza mu maaso gaffe okutuuka bwe twamala okuyita. Amawanga gonna ag'ensi galyoke gamanye omukono gwa Mukama nga gwa maanyi, batyenga Mukama Katonda wammwe emirembe egitaggwaawo." Essuula ey'okutaano. Awo bakabaka bonna ab'Abamoli abaali emitala wa Yoludaani ku luuyi olw'ebugwanjuba, ne bakabona ab'Abakanani abaali ku nnyanja, bwe baawulira Mukama bwe yakaliza amazzi ga Yoludaani mu maaso g'abaana ba Isirayiri okutuuka bwe twamala okusomoka, omutima gwabwe ne gusaanuuka
songa tewakyali alina omwoyo mubo olw'abaana ba Isirayiri. Mu biro ebyo Mukama n'agamba Yoswa nti weekolera obwambe obw'amayinja okumole nate abaana ba Isirayiri omulundi ogwokubiri. Yoswa ne yeekolera obwambe obw'amayinja n'akomolera abaana ba Isirayiri ku lusozi olw'ebikuta. Era eno y'ensonga eyabakomoza Yoswa. Abasajja bonna abaava mu Misiri, abalwanyi bonna ne bafiira mu ddungu mu kkubo bwe baamala okuva mu Misiri, kubanga abantu bonna abaavaayo ne bakomolwa, naye abantu bonna abaazaalibwa mu ddungu mu kkubo nga bava mu Misiri nga tebakomolwanga. Kubanga abaana ba Isirayiri baatambulira emyaka 40 mu ddungu, okutuusa eggwanga lyonna be balwanyi abaava mu Misiri lwe lyaggwaawo, kubanga tebaawulira ddoboozi lya Mukama. Mukama be yalayira obutabaganya kulaba nsi Mukama gye yalayira bajjajja baabwe okutuwa, ensi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. N'abaana baabwe be yazza mu kifo kyabwe, abo Yoswa be yakomola, kubanga baali si bakomole, kubanga tebaabakomolera mu kkubo. Awo bwe baamala okukomola eggwanga lyonna ne babeera mu bifo byabwe mu lusiisira ne bamala okuwona. Mukama n'agamba Yoswa nti, leero njiringisizza ekivume eky'e Misiri okukibajjako. Erinnya ery'ekifo kiri gye lyava liyitibwa Girugaali ne kaakano. Abaana ba Isirayiri ne basula mu Girugaali ne balya okuyitako ku lunaku olw'14 olw'omwezi olw'eggulo mu lusenyi olw'e Yeriko. Okuyitako ng'eweddeko ku lunaku olw'enkya ne balya emmere enkalu ey'omwaka ogwaggwaako, emigaati egitazimbulukuswa ne kasooli omusiike ku lunaku olwo. N'emmaanu n'eggwaawo enkya bwe baamala okulya emmere ey'ensi ey'omwaka ogwaggwaako. Abaana ba Isirayiri ne bataba na mmaanu nate, naye ne balya ku mmere ey'ensi eya Kanani omwaka ogwo. Awo Yoswa bwe yali ng'asembedde e Yeriko, n'ayimusa amaaso ge n'atunula, era laba nga wayimiridde omuntu okumwolekera eyalina ekitala ekisowole mu mukono gwe. Yoswa n'amusemberera n'amugamba nti, "Oli ku lwaffe oba oli ku lw'abalabe baffe?" N'ayogera nti, "Nedda, naye omukulu ow'eggye lya Mukama ntuuse kaakano." Yoswa n'amufukaamirira mu maaso ge n'asinza. N'amugamba nti, "Mukama wange agamba atyo omuddu we." Omukulu ow'eggye lya Mukama n'agamba Yoswa nti, "Yambula engatto yo mu kigere ekyo, kubanga ekifo mw'oyimiridde kitukuvu." Yoswa n'akola bw'atyo. Essuula ey'omukaaga. Era Yeriko kyali kiggaliddwawo ddala olw'abaana ba Isirayiri tewaali afuluma newaakubadde ayingira. Mukama n'agamba Yoswa nti, "Laba, nkikuwadde mu mukono gwo Yeriko ne kabaka waamu n'abazira ab'amaanyi, era mulikyetooloola ekibuga abalwanyi mwenna nga mukyetooloola omulundi gumu. Bw'onookola nga bw'otyo ennaku 7, ne bakabona 7 balisitula eŋŋombe 7 ez'amayembe ag'endiga ensajja nga bazikulembeza essanduuko. Ne ku lunaku olw'7 mulikyetooloola ekibuga emirundi 7, ne bakabona balifuuwa eŋŋombe. Awo bwe balifuuwa eŋŋombe ez'amayembe ag'endiga ensajja, era bwe muliwulira eddoboozi ery'eŋŋombe, abantu bonna ne balyoka boogera waggulu n'eddoboozi ddene, bugwe w'ekibuga n'alyoka agwira ddala wansi. Abantu ne balinnya buli muntu mu maaso ge. Yoswa omwana wa Nuuni n'ayita bakabona n'abagamba nti, "Musitule essanduuko ey'endagaano." Era bakabona 7 basitule eŋŋombe 7 ez'amayembe ag'endiga ensajja bazikulembeze essanduuko ya Mukama. Ne bagamba abantu nti, "Muyite mwetooloole ekibuga, n'abalina ebyokulwanyisa bakulembere essanduuko ya Mukama." Awo Yoswa bwe yamala okwogera n'abantu, bakabona 7 abaasitula eŋŋombe 7 ez'amayembe ag'endiga ensajja mu maaso ga Mukama ne bayita ne bafuuwa eŋŋombe, essanduuko ey'endagaano ya Mukama ng'ebavaako ennyuma. Abalina ebyokulwanyisa ne bakulembera bakabona abaafuuwa eŋŋombe, ab'ennyuma ne bagoberera essanduuko nga bafuuwa eŋŋombe nga batambula. Yoswa n'alagira abantu ng'ayogera nti, "Temwogerera waggulu, n'eddoboozi lyammwe lireme okuwulirwa, n'ekigambo kyonna kireme okuva mu kamwa kammwe okutuusa ku lunaku lwe ndibalagira okwogerera waggulu, ne mulyoka mwogerera waggulu." Bw'atyo yagyetoolooza ekibuga essanduuko ya Mukama. Nga bakyetoolodde omulundi gumu ne bayingira mu lusiisira ne basula mu lusiisira. Yoswa n'akeera enkya n'agolokoka, ne bakabona ne basula essanduuko ya Mukama. Ne bakabona 7 abaasula eŋŋombe 7 ez'amayembe ag'endiga ensajja nga bazikulembeza essanduuko ya Mukama.
Nebagenda obutalinda nebafuwe ngombe. N'abalina ebyokulwanyisa nga babakulembedde. N'abennyuma nebagoberera essanduuko ya Mukama nga bafuwe ngombe nga batambula. Ne ku lunaku olwokubiri ne beetooloola ekibuga omulundi gumu ne baddayo mu lusiisira. Bwe baakola bwe batyo ennaku mukaaga. Awo ku lunaku olw'omusanvu ne bakeera enkya mu matulutulu ne beetooloola ekibuga emirundi musanvu bwe batyo. Naye ku lunaku olwo beetooloola ekibuga emirundi musanvu. Awo ku mulundi ogw'omusanvu bakabona bwe baafuuwa eŋŋombe Yoswa n'agamba abantu nti muleekaane kubanga Mukama abawadde ekibuga. N'ekibuga kiriteerekerwa Mukama, ekibuga ne byonna ebirimu. Lakabu omwenzi yali wana yekka, ye ne bonna abali awamu naye mu nnyumba, kubanga yakweka abatume be twatuma. Nammwe mwewalire ddala mubiterekeddwa Mukama muleme okutwala kubiterekeddwa nga mumaze okubitereka. Bwe mutyo mwandifudde olusiisira lwa Isirayiri olukolimiddwa era mwandirweraliikirizza. Naye effeeza yonna ne zaabu n'ebintu eby'ebikomo n'eby'ebyuma by'ebitukuvu eri Mukama birijja mu ggwanika lya Mukama. Awo abantu ne baleekaana ne bafuuwa eŋŋombe. Awo abantu bwe baawulira eddoboozi ery'eŋŋombe, abantu ne balyoka boogerera waggulu n'eddoboozi ddene, bugwe n'agwira ddala wansi. Abantu ne balinnya mu kibuga buli muntu mu maaso ge ne bamenya ekibuga. Ne bazikiririza ddala ebyali mu kibuga byonna, abasajja n'abakazi, abato n'abakulu, n'ente n'endiga n'endogoyi. Ne babitta n'ekitala. Yoswa n'agamba abasajja ababiri abaaketta ensi nti mugende mu nnyumba ey'omwenzi mumufulumye omukazi ne by'alina byonna nga bwe mwamulayirira. Abavubuka abakessi ne bayingira ne bamufulumya Lakabu ne kitaawe ne nnyina ne baganda be ne byonna bye yalina era n'ekika kye kyonna ne babafulumya ne babateeka ebweru ku lusiisira lwa Isirayiri. Ekibuga ne bakyokya omuliro n'ebyalimu byonna naye effeeza ne zaabu n'ebintu eby'ekikomo n'eby'ebyuma byokka baabissa mu ggwanika ery'ennyumba ya Mukama. Naye Lakabu omwenzi n'ab'ennyumba ya kitaawe ne byonna bye yalina Yoswa n'abawonya n'abeera wakati mu Isirayiri ne kaakano, kubanga yakweka abatume Yoswa be yatuma okuketta Yeriko. Yoswa n'abalayiza ekirayiro mu biro ebyo ng'ayogera nti akolimirwe mu maaso ga Mukama oyo aliyimirira n'azimba ekibuga kino Yeriko. Mu kufiirwa omwana w'omubereberye mw'alisizaawo emisingi gyakyo era mu kufiirwa omwana w'omuto alisimba enzigi zaakyo. Bw'atyo Mukama yabeeranga ne Yoswa n'ebigambo bye ne byatiikira mu nsi yonna. Essuula ey'omusanvu. Naye abaana ba Isirayiri ne boonoona mu biterekeddwa kubanga Akani omwana wa Kalumi, omwana wa Zabudi, omwana wa Zeera ow'ekika kya Yuda n'atwala ku biterekeddwa. Obusungu bwa Mukama ne bubuubuuka ku baana ba Isirayiri. Yoswa n'atuma abantu okuva mu Yeriko okugenda e Ai ekiriraanye Besaveni ku luuyi olw'ebuvanjuba olwa Beseri n'abagamba nti mulinnye mukette ensi. Abantu ne balinnya ne baketta Ai. Ne bakomawo eri Yoswa ne bamugamba nti abantu bonna tebagendayo, naye abantu ng'enkumi bbiri oba ssatu balinnye bakube Ai. Toteganya abantu okugendayo kubanga abaayo batono. Awo ne balinnyayo ku bantu abasajja ng'enkumi ssatu ne badduka mu maaso g'abe Ai. N'abe Ai ne bakuba mu bo abantu ng'amakumi asatu mu mukaaga ne babagoba okubajja ku wankaaki okubatuusa ku Sebalimu ne babakubira awaserengeterwa. Emitima gy'abantu ne gisaanuuka ne giba ng'amazzi. Yoswa n'ayuza engoye ze n'agwa ne yeevuunika awali essanduuko ya Mukama n'atuusa olw'eggulo ye n'abakadde ba Isirayiri ne beesiiga enfuufu ku mitwe gyabwe. Yoswa n'ayogera nti woowe ayi Mukama Katonda, okusomosa kiki ekyakusomosa abantu bano Yoludaani okutuwaayo mikono egy'Abamooli okutuzikiriza? Singa twakkiriza okutuula emitala wa Yoludaani. Ayi Mukama, n'ayogera ntya Abaisirayiri bwe bamaze okubakuba amabega abalabe baabwe? Kubanga Abakanani n'abali mu nsi bonna baliwulira, balituzingiza, balijja erinnya lyaffe ku nsi. Naawe oliokola otya erinnya ly'ekkulu? Mukama n'agamba Yoswa nti golokoka, kiki ekikugwisizza bw'otyo okwevuunika? Abaisirayiri boonoonye era bamenye endagaano yange gye nabalagira era n'okutwala batute ku biterekeddwa, era babbye era bakuusizza era babiyingizizza mu bintu byabwe.
Ekyo kye kibalobera abaana ba Isirayiri okuyimirira mu maaso g'abalabe baabwe ne bakuba amabega abalabe baabwe kubanga bafuuse abakolimiddwa. Sijja kuddayo kubeera nammwe wabula nga muzikirizza ekyo kye mugugubiddeko. Mukale mutukuze abantu mwogere nti mwetukuliza olunaku olw'enkya kubanga Mukama Katonda wa Isirayiri bw'ayogera bw'ati nti waliwo ekiterekeddwa wakati mu ggwe Isirayiri toyinza kuyimirira mu maaso g'abalabe bo nga temunnakiggyawo ekiterekeddwa mu mmwe. Kale enkya munaasemberezebwa mu bika byammwe. Awo ekika Mukama ky'anaalondamu kinaasembera ng'enda zaakyo bwe ziri. N'enda Mukama gy'anaalondamu eneesembera mu nnyumba zaayo. N'ennyumba Mukama gy'anaalondamu eneesembera buli muntu buli muntu. Awo olunaatuuka anaalondebwa ng'alina ekiterekeddwa anaayokebwa omuliro ne by'alina byonna kubanga amenya endagaano ya Mukama era kubanga akoze obusirusiru mu Isirayiri. Awo Yoswa n'akeera enkya n'agolokoka n'asembeza Isirayiri ng'ebika byabwe bwe byali n'ekika kya Yuda ne kirondebwa. N'asembeza enda ya Yuda, n'alonda enda eya Bazeba, n'asembeza enda eya Bazeba buli muntu buli muntu. Zabudi n'alondebwa, n'asembeza ennyumba ye buli muntu buli muntu. Akani omwana wa Kalumi, omwana wa Zabudi, omwana wa Zera, ow'ekika kya Yuda n'alondebwa. Yoswa n'agamba Akani nti mwana wange nkwegayiridde omuwe ekitiibwa Mukama Katonda wa Isirayiri, omwatulire era ongambe kaakano ky'okoze tokinkisa. Akani n'addamu Yoswa n'ayogera nti mazima nnyonoonye eri Mukama Katonda wa Isirayiri n'enkola bwe nti ne bwe nti bwe nalaba mu munyago ekyambalo ekirungi ekya sinaali ne sekeri ez'effeeza 200 n'olulimi olwa zaabu ekigero kyalwo esekeri 50 ne ndyoka mbiyaayaanira ne mbitwala. Era laba bikwekeddwa mu ttaka wakati mu weema yange ne ffeeza wansi waakyo. Awo Yoswa n'atuma ababaka ne bagenda mbira mu weema ye era laba nga kikwekeddwa mu weema ye ne ffeeza wansi waakyo. Nabo ne babijja wakati mu weema ne babireetera Yoswa n'abaana ba Isirayiri bonna ne babisa wansi mu maaso ga Mukama. Ne Yoswa n'aba Isirayiri bonna awamu naye ne batwala Akani omwana wa Zeera ne ffeeza n'ekyambalo n'olulimi olwa zaabu n'abaana be ab'obulenzi n'ab'obuwala n'ente ze n'endogoyi ze n'endiga ze n'eweema ye ne byonna bye yalina ne babalinnyisa mu kiwonvu Akoli. Yoswa n'ayogera nti kiki ekyakutweraliikirizisa? Mukama anaakweraliikiriza ggwe leero. Abayisirayiri bonna ne bamukuba amayinja ne babookya omuliro ne babakuba amayinja ne bamutuumako entuumu ennene ey'amayinja ne kaakano. Mukama n'akyuka okuleka obusungu bwe obukambwe. Erinnya ery'ekiwonvu kiri kye lyava liyitibwa ekiwonvu Akoli ne leero. Essuula ey'omunaana. Mukama n'agamba Yoswa nti totyanga so tokankananga, twala abantu bonna abalwanyi naawe ogolokoka olinnye ku Ayi. Laba nkuwadde mu mukono gwo kabaka wa Ayi n'abantu be n'ekibuga kye n'ensi ye. Era olikola Ayi ne kabaka waamu nga bwe wakola Yeriko ne kabaka waamu. Naye omunyago gwakyo n'ente zaakyo muli byetwalira okuba ebinyage byammwe. Muteegere ekibuga ennyuma waakyo. Awo Yoswa n'agolokoka n'abantu bonna abalwanyi okulinnya ku Ayi. Yoswa n'alonda abantu 300 abazira ab'amaanyi n'abasindika ekiro. N'abalagira ng'ayogera nti munaategera ekibuga ennyuma w'ekibuga. Temukibawala nnyo ekibuga naye mwenna mweteeketeeke. Nange n'abantu bonna abali nange tunaasemberera ekibuga. Awo bwe banajja okutulumba ng'olubereberye ne tulyoka tudduka mu maaso gaabwe. Nabo banajja okutugoberera okutuusa lwe tunaabasendasenda okuva mu kibuga ewala kubanga banaayogera nti badduse mu maaso gaffe ng'olubereberye kye tunaava tudduka mu maaso gaabwe. Nammwe munaagolokoka we muteegedde ne mukwata ekibuga kubanga Mukama Katonda wammwe anaakiwaayo mu mukono gwammwe. Awo bwe munaamala okukwata ekibuga ne mukyokya omuliro okugoberera ekigambo kya Mukama bwe munaakola, laba nze mbalagidde. Yoswa n'abasindika ne bagenda we banaategera
ne babeera wakati wa Neseri ne Ai ku luuyi olw'ebugwanjuba olwe Ai. Naye Yoswa n'asula ekiro ekyo mu bantu. Yoswa n'akeera enkya n'agolokoka n'akuŋŋaanya abantu n'alinnya ye n'abakadde ba Isirayiri mu maaso g'abantu ne bagenda e Ai. Abantu bonna abalwanyi abaali naye ne balinnya ne basembera ne batuuka ekibuga we kiraba. Ne basimba olusiisira ku luuyi olw'obukiika obwa kkono olwe Ai era waaliwo ekiwonvu wakati we ne Ai. N'atwala abantu ng'15,000 n'abateekateeka okuteega wakati wa Baseri ne Ai ku luuyi olw'ebugwanjuba olw'ekibuga. Bwe batyo bwe baateekateeka abantu eggye lyonna eryali ku bukiika bwa kkono obw'ekibuga era n'abateezi baabwe abaali ebugwanjuba obw'ekibuga. Yoswa n'agenda ekiro ekyo wakati mu kiwonvu. Awo lwatuuka kabaka we Ai we yakiraba ne banguwa ne bagolokoka enkya n'abantu ab'omu kibuga ne bajja ku Bayisirayiri okulwana ye n'abantu be bonna mu kiseera ekiragiddwa mu maaso ga Alaba. Naye teyamanya nga waliwo abamuteeze ennyuma w'ekibuga. Yoswa n'Abayisirayiri bonna ne beefuula ng'abagobeddwa mu maaso gaabwe ne baddukira mu kkubo ery'eddungu. N'abantu bonna abaali mu kibuga ne bakuŋŋaanyizibwa okubagoberera ne bagoba Yoswa ne basendebwa sendebwa okuva mu kibuga ewala. Ne mutasigala muntu mu Ai newaakubadde mu Beseri atazze kugoba Isirayiri. Ne baleka ekibuga nga kiguliddwawo ne bagoba Isirayiri. Mukama n'agamba Yoswa nti galula omuwundo oguli mu mukono gwo ku Ai kubanga n'akikuwa mu mukono gwo. Yoswa n'agalula omuwundo ogwali mu mukono gwe eri ekibuga. N'abateezi ne bagolokoka mangu mu kifo kyabwe ne badduka na mbiro bwe yamala okugolola omukono. Ne bayingira mu kibuga ne bakimenya ne banguwa ne bookya ekibuga omuliro. Abe Ai bwe baalaba ennyuma waabwe ne batunula era laba omukka ogw'ekibuga nga gunyookera mu ggulu. Ne bataba na maanyi ga kudduka okugenda eri newaakubadde okudda eno. N'abantu abaali baddukidde mu ddungu ne babakyukirako abaabagoba. Yoswa n'Abayisirayiri bonna bwe baalaba ng'abateezi bamenya ekibuga n'omukka ogw'ekibuga nga gunyooka awo ne bakyuka nate ne batta abe Ai. N'abalala bannaabwe ne bava mu kibuga okubalumba ne babeera wakati mu Bayisirayiri abalala eruuyi n'abalala eruuyi ne babakuba obutaganya muntu kusigalawo newaakubadde okudduka. Ne kabaka we Ai ne bamukwata nga mulamu ne bamuleeta eri Yoswa. Awo Abayisirayiri bwe baamala okuttira ddala abaali mu Ai bonna mu lusenyi mu ddungu lye baabagoberamu bonna ne bagwa n'obwogi w'ekitala ne baggwaawo. Abayisirayiri bonna ne balyoka bakomawo e Ai ne bakikuba n'obwogi bw'ekitala. Awo bonna abattibwa ku lunaku olwo abasajja n'abakazi baali 12,000 be bantu bonna abaali mu Ai. Kubanga Yoswa teyazza mukono gwe bwe yagaluza omuwunda okutuusa lwe yamala okubazikiririza ddala abaali mu Ai bonna. Wabula ente n'omunyago gw'ekibuga ekyo Abayisirayiri ne babyetwalira okuba ebinyage byabwe ng'ekigambo kya Mukama kye yalagira Yoswa. Yoswa n'akyokya Ai bw'atyo n'akifuula ekifunvu emirembe gyonna era ekyazika ne kaakano. Ne kabaka we Ai n'amuwanika ku muti okutuusa olw'eggulo. Enjuba bwe yagwa Yoswa n'alagira ne bajja omulambo gwe ku muti ne bagusuula ku muzigo. Wankaachu ow'ekibuga ne bagutuumako entuumu ennene y'amayinja ne kaakano. Awo Yoswa n'alyoka azimbira Mukama ekyoto Katonda wa Isirayiri ku lusozi Ebali nga Musa omuweereza wa Mukama bwe yabalagira abaana ba Isirayiri nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo eky'amateeka ga Musa. Ekyoto eky'amayinja amalamba omuntu g'atassaako kyuma kyonna. Ne bakiweerako ebiweebwayo ebyokebwa eri Mukama ne bamuleetera ebiweebwayo olw'emirembe. N'awandiikawo ku mayinja amateeka ga Musa ge yawandiika mu maaso g'abaana ba Isirayiri. N'Abayisirayiri bonna n'abakadde baabwe n'abaami n'abalamuzi baabwe ne bayimirira eruuyi n'eruuyi ez'essanduuko mu maaso ga bakabona Abaleevi abasitula essanduuko ey'endagaano ya Mukama. Si nzaalwa bokka naye ne bannaggwanga ekitundu kyabwe kimu olusozi Gerizimu gye lusimba n'ekitundu kyabwe ekirala olusozi Ebali gye lusimba nga Musa omuweereza wa Mukama bwe yalagira basookenga okusabira omukisa abantu ba Isirayiri. Oluvannyuma n'asoma ebigambo byonna eby'amateeka
omukisa n'okukolimira nga byonna bwe biri ebyawandiikibwa mu kitabo eky'amateeka. Tewali kigambo mu byonna Musa bye yalagira Yoswa ky'ataasoma mu maaso ag'ekkuŋŋaaniro lyonna erya Isirayiri, n'abakazi n'abaana abato ne bannaggwanga abaatambulanga mu bo. Essuula y'omwenda. Awo bakabaka bonna abali emitala wa Yoludaani mu nsi ey'ensozi ne mu nsenyi ne ku ttale lyonna ery'ennyanja ennene Lebanooni gye lusimba, Abakiiti n'Abamoli n'Abakanani n'Abaperizi n'Abakiivi n'Abayebusi bwe baakiwulira, ne balyoka bakuŋŋaanira wamu okulwanyisa Yoswa n'Abayisirayiri n'omwoyo gumu. Naye abaali mu Gibyoni bwe baawulira Yoswa bye yakola ku Yeriko ne Ayi, ne basala amagezi ne bagenda ne beefuula ng'ababaka, ne batwala ensawo enkadde ku ndogoyi zaabwe n'amalibu ag'omwenge amakadde agaayulika agaatungirirwa, n'engatta enkadde ezibotose mu bigere byabwe era nga bambadde ebyambalo ebikadde, n'emmere yonna ey'entanda yaabwe ng'ekaliridde ng'ekutta obukuku. Ne bajja eri Yoswa mu lusiisira Girugaali ne bamugamba ye n'abantu ba Isirayiri nti, "Tuvudde mu nsi wala, kale kaakano mulagaano naffe." N'abantu ba Isirayiri ne bagamba Abakiivi nti, "Woze ewammwe, muli wakati wa nsi yaffe, naffe tunaalagaana tutya nammwe?" Ne bagamba Yoswa nti, "Tuli baddu bo." Yoswa n'abagamba nti, "Muli baani era muvaawa?" Ne bamugamba nti, "Abaddu bo bavudde mu nsi wala nnyo okujja wano olw'erinnya lya Mukama Katonda wo, kubanga twawulira okwatiikirira kwe ne byonna bye yakola mu Misiri, ne byonna bye yakola bakabaka ababiri ab'Abamoli abaali emitala wa Yoludaani, Sikoni kabaka w'e Kesuboni ne Ogi kabaka w'e Basani eyali mu Asutaloosi. N'abakadde baffe ne bonna abaali mu nsi yaffe ne batugamba nti, "Mutwalire olugendo olwo entanda mu mikono gyammwe mugende mubasisinkane mubagambe nti, tuli baddu bammwe, kale kaakano mulagaane naffe. Emmere yaffe eno twagisibirira entanda yaffe mu nnyumba zaffe ng'ekyabuguma ku lunaku lwe twavaayo okujja gye muli. Naye kaakano olaba ekaliridde era ekutte n'obukuku. N'amaliba gano ag'omwenge ge twajjuza gaali majja, era laba gayuliseyulise. N'ebyambalo byaffe bino, engatto zaffe, bikaddiye olw'olugendo olunene nnyo." Abantu ne batwala ku ntanda zaabwe ne batabuuza bigambo eri akamwa ka Mukama. Yoswa n'alagaana nabo emirembe, n'alagaana nabo obutabatta, n'abakulu b'ekibiina ne babalayirira. Awo mu nnaku essatu nga bamaze okulagaana nabo ne bawulira nga baliraanwa baabwe era nga baali wakati waabwe. Abaana ba Isirayiri ne batambula ne batuuka mu bibuga byabwe ku lunaku olwokusatu. Ebibuga byabwe byali Gibyoni ne Kefira ne Beerosi ne Kiriyasuyalimu. N'abaana ba Isirayiri ne batabakuba kubanga abakulu b'ekibiina baabalayirira Mukama Katonda wa Isirayiri, n'ekibiina kyonna ne kyemulugunyiza abakulu. Naye abakulu bonna ne bagamba ekibiina kyonna nti, "Twabalayirira Mukama Katonda wa Isirayiri, kale kaakano tetuyinze kubakwatako. Bwe tunaabakola bwe tutyo, okubaleka nga balamu, obusungu buleme okutubaako olw'ekirayiro kye twabalayirira." Abakulu ne bagamba nti, "Mubaleke nga balamu." Ne babeera abaasi b'enku era abasenyi b'amazzi eri ekibiina kyonna ng'abakulu bwe baabagamba. Yoswa n'abayita n'abagamba nti, "Kiki ekyabatulimbya nga mwogera nti, tuli wala nammwe nga muli muffe? Kale kaakano mukolimiddwa, so tewali bula kubeera mu mmwe abaddu ennaku zonna, abaasi b'enkwe era abasenyi b'amazzi eri ennyumba ya Katonda wange?" Ne bamuddamu Yoswa ne boogera nti, "Kubanga abaddu bo baategeezebwa ddala nga Mukama Katonda we yalagira Musa omuweereza we okubawa ensi yonna n'okuzikiriza bonna abali mu nsi mu maaso gammwe, kye twava tutya ennyo olw'obulamu bwaffe ku lwammwe ne tukola bwe tutyo. Ne kaakano laba tuli mu mukono gwo. Bw'olowooza nga kirungi era kituukirivu okutukola, kola bw'otyo." Era bw'atyo bwe yakola n'abawonya mu mukono gw'abaana ba Isirayiri okubatta. Ku lunaku luli Yoswa n'abafuula abaasi b'enku era abasenyi b'amazzi eri ekibiina n'eri ekyoto kya Mukama, ne kaakano mu kifo gy'anaalagiranga. Essuula y'ekkumi. Awo Adonizedeki kabaka w'e Yerusaalemi bwe yawulira Yoswa bwe yamenya Ayi n'akizikiririza ddala nti bwe yakola Yeriko ne kabaka waamu, bw'atyo bwe yakola Ayi ne kabaka waamu, era ng'ab'omu Gibyoni baalagaana emirembe n'Abayisirayiri era nga bali mu bo,
ne balyoka batya nnyo kubanga Gibeoni kyali kibuga kinene ng'ebibuga by'abakabaka bwe byali, era kubanga kyali kisinga Ayi obunene n'abantu baayo bonna bazira. Adonizedeki kabaka w'e Yerusalemi kyeyava atuma eri Kokamu kabaka w'e Kebbulooni, n'eri Piramu kabaka w'e Yalamusi, n'eri Yafiya kabaka w'e Lakisi, n'eri Debiri kabaka w'e Eguloni ng'ayokera nti, "Mulinnye gye ndi mu mbeere tukube Gibeoni kubanga baalagaana emirembe ne Yoswa n'abaana ba Isirayiri." Awo bakabaka abataano ab'Abamoli, kabaka w'e Yerusalemi, kabaka w'e Kebbulooni, kabaka w'e Yalamusi, kabaka w'e Lakisi, kabaka w'e Eguloni, ne bakuŋŋaanira wamu ne balinnya bo n'eggye lyabwe lyonna ne basimba olusiisira mu Gibeoni ne bakirwanyisa. N'ab'e Gibeoni ne batumira Yoswa ku lusiisira ku Girugaali nga boogera nti, "Toddiriza mukono gwo ku baddu bo. Olinnye gye tuli mangu otuwonye otubeere, kubanga bakabaka bonna ab'Abamoli abatuula mu nsi ey'ensozi bakuŋŋaanidde ku ffe." Awo Yoswa n'ava mu Girugaali n'alinnya ye n'abalwanyi bonna awamu naye n'abazira bonna ab'amaanyi. Mukama n'agamba Yoswa nti, "Tobatya, kubanga mbakuwadde mu mikono gyo. Tewaabe muntu mu bo anaayimirira mu maaso go." Awo Yoswa n'abajjirira mangu nga tebamanyi, kubanga yava Girugaali n'alinnya ekiro n'akeesa obudde. Mukama n'abaswaza mu maaso ga Isirayiri, n'abatira ddala bangi mu Gibeoni, n'abagoba mu kkubo erinnya e Besukolooni, n'abakuba okubatuusa ku Azeka ne ku Makkeda. Awo bwe badduka mu maaso ga Isirayiri ne baserengeta e Besukolooni, Mukama n'asuula amayinja amanene nga gava mu ggulu n'abakuba mu Azeka ne bafa. Abafa amayinja ag'omuzira ne basinga bali abaana ba Isirayiri be batta n'ekitala. Awo Yoswa n'agamba Mukama ku lunaku Mukama lwe yawaayo Abamoli mu maaso g'abaana ba Isirayiri, n'ayogera mu maaso ga Isirayiri nti, "Enjuba yimirira ggwe ku Gibeoni, naawe omwezi mu kiwonvu Ayalooni. Enjuba n'eyimirira, omwezi ne gulinda okutuusa eggwanga bwe lyamala okuwalana eggwanga ku balabe baabwe." Ekyo tekyawandiikibwa mu kitabo kya Yasali. Enjuba n'erinda wakati mu ggulu n'eteyanguwa kugwa ng'olunaku olulamba. So tewali lunaku olwenkana olwo, oba olwalusooka oba oluvannyuma lwalwo, Mukama okuwulira eddoboozi ly'omuntu, kubanga Mukama yalwanirira Isirayiri. Yoswa n'akomawo n'Abaisirayiri bonna awamu naye mu lusiisira mu Girugaali. Ne bakabaka abo abataano ne badduka ne beekweka mu mpuku mu Makkeda. Ne babuulira Yoswa nti, "Bakabaka abataano tubalabye nga beekwese mu mpuku mu Makkeda." Yoswa n'ayogera nti, "Muyiringisize amayinja amanene mu mulyango gw'empuku, mugiteekeko abantu babakuume. Naye mmwe temulinda, mugoberere abalabe bammwe. Mubakube ab'ennyuma mu bo, temubaganya kuyingira mu bibuga byabwe, kubanga Mukama Katonda wammwe ababawadde mu mukono gwammwe." Awo Yoswa n'abaana ba Isirayiri bwe baamalira ddala okutta abantu abangi ennyo, ne baggweerawo ddala, n'abaasigalawo mu bo ne bayingira mu bibuga ebiriko ebigo. Abantu bonna ne balyoka bakomawo mu lusiisira eri Yoswa mu Makkeda n'emirembe. Tewali muntu eyagezaako okwogera okuvuma n'omu ku baana ba Isirayiri. Yoswa n'alyoka ayogera nti, "Muggulewo omulyango gw'empuku, mugyemu bakabaka bali abataano mu mpuku." Ne bakola bwe batyo, ne bagyamu bakabaka bali abataano mu mpuku, ne babamuleetera kabaka w'e Yerusalemi, kabaka w'e Kebbulooni, kabaka w'e Yalamusi, kabaka w'e Lakisi, kabaka w'e Eguloni. Awo bwe bajjamu bakabaka bali, ne babaleetera Yoswa. Yoswa n'ayita abasajja bonna Abayisirayiri n'agamba abaami ab'abalwanyi abaagenda naye nti, "Mujje musse ebigere byammwe mu bulago bwa bakabaka bano." Ne bajja ne bassa ebigere byabwe mu bulago bwabwe. Yoswa n'abagamba nti, "Temutya, so temukankana,
Muddeemu amaanyi, mugume emyoyo, kubanga Mukama bw'alikola bw'ati abalabe bammwe bonna be mulirwana nabo. Oluvannyuma Yoswa n'abafumita n'abatta, n'abawanika ku miti etaano, ne bawanikibwa ku miti okutuusa olw'eggulo. Awo enjuba bwe yali egwa, Yoswa n'alagira ne babajja ku miti ne babasuula mu mpuku mwe baali beekwese, ne bateeka amayinja amanene mu mulyango gw'empuku ne kaakano. Yoswa n'amenya Makkeda ku lunaku olwo, n'akikuba n'obwogi bw'ekitala ne kabaka waamu, n'abazikiririza ddala bo n'emyoyo gyonna egyalimu, n'atasigazaako n'omu. N'akola kabaka w'e Makkeda nga bwe yakola kabaka w'e Yeriko. Yoswa n'ava mu Makkeda n'Abayisirayiri bonna awamu naye, n'agenda e Libuna ne balwana n'ab'e Libuna. Mukama nakyo n'akiwaayo ne kabaka waamu mu mukono gwa Isirayiri, n'akikuba n'obwogi bw'ekitala n'emyoyo gyonna egyalimu, n'atasigazaamu n'omu. N'akola kabaka waamu nga bwe yakola kabaka w'e Yeriko. Yoswa n'ava mu Libuna n'Abayisirayiri bonna awamu naye, n'agenda e Lakisi n'akisimbako olusiisira n'akirwanyisa. Mukama n'akiwaayo Lakisi mu mukono gwa Isirayiri, n'akimenya ku lunaku olw'okubiri, n'akitta n'obwogi bw'ekitala n'emyoyo gyonna egyalimu, nga byonna bye yakola Libuna. Kolamu kabaka w'e Gezeri n'alyoka ali nnyo okuyamba Lakisi. Yoswa n'amukuba ye n'abantu be, n'atasigazaako n'omu. Yoswa n'ava mu Lakisi n'Abayisirayiri bonna awamu naye, n'agenda e Eguloni ne bakisimbako olusiisira ne bakirwanyisa, ne bakimenya ku lunaku olwo, ne bakitta n'obwogi bw'ekitala n'emyoyo gyonna egyalimu, n'agizikiririza ddala ku lunaku olwo, nga byonna bye yakola Lakisi. Yoswa n'ava mu Eguloni n'Abayisirayiri bonna awamu naye, n'agenda e Kebuloni ne bakirwanyisa, ne bakimenya, ne bakitta n'obwogi bw'ekitala ne kabaka waamu n'ebibuga byakyo byonna n'emyoyo gyonna egyalimu, n'atasigazaako n'omu, nga byonna bye yakola Eguloni, naye n'akizikiririza ddala n'emyoyo gyonna egyalimu. Yoswa n'akomawo n'Abayisirayiri bonna awamu naye, n'agenda e Debiri n'akirwanyisa, n'akimenya ne kabaka waamu n'ebibuga byakyo byonna, ne babita n'obwogi bw'ekitala ne bazikiririza ddala emyoyo gyonna egyalimu, n'atasigazaako n'omu, nga bwe yakola Kebuloni, bwe yakola bw'atyo Debiri ne kabaka waamu, era nga bwe yakola Libuna ne kabaka waamu. Bw'atyo Yoswa bwe yakuba ensi yonna, ensi ey'ensozi n'oluuyi olw'obukiika obwa ddyo n'ensenyi n'ebiwonvu ne bakabaka baamu bonna, n'atasigazaako n'omu, naye n'azikiririza ddala bonna bonna abassa omukka nga Mukama Katonda wa Isirayiri bwe yalagira. Yoswa n'abakuba okuva ku Kadesu Baniya okutuuka ku Gaza, n'ensi yonna eya Goseni okutuuka ku Gibeoni, ne bakabaka abo bonna n'ensi yaabwe Yoswa n'abamenya mulundi gumu, kubanga Mukama Katonda wa Isirayiri yalwanirira Isirayiri. Yoswa n'akomawo n'Abayisirayiri bonna awamu naye mu lusiisira mu Girugaali. Essula ekkumi n'emu. Awo Yabini kabaka w'e Kazoli bwe yakiwulira, n'atumira Yobabu kabaka w'e Madoni ne kabaka w'e Simuloni ne kabaka w'e Akusafu ne bakabaka abaali ku luuyi olw'obukiika obwa kkono mu nsi ey'ensozi, ne mu Alaba ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo olw'e Kinnerosi, ne mu nsenyi ne mu nsozi ez'Eddoli ku luuyi olw'ebugwanjuba, eri Omukanani ku buvanjuba ne ku bugwanjuba, n'eri Omwamoli n'eri Omukiiti n'eri Omuperizi n'eri Omuyebusi mu nsi ey'ensozi, n'eri Omukiivi Kerumoni gye lusimba mu nsi ey'e Mizupa. Ne bajja bonejja eryabwe lyonna awamu nabo abantu bangi, era ng'omusenyu oguli ku ttale ly'ennyanja bwe guli omungi, n'embalaasi n'amagaali bingi nnyo. Awo bakabaka abo bonna ne bakuŋŋaana ne bajja ne basimba olusiisira awamu ku mazzi ag'e Meromu okulwana ne Isirayiri. Mukama n'agamba Yoswa nti, "Totya olwabo, kubanga jjo nga kaakano ndibawaayo bonna nga battiddwa mu maaso ga Isirayiri. Embalaasi zaabwe olizitema enteega, n'amagaali gaabwe oligookya omuliro." Awo Yoswa n'ajja n'abalwanyi bonna awamu naye
ne babalumba ku mazzi ag'emmeromu nga tebamanyi ne babagwako. Mukama n'abawaayo mu mukono gwa Isirayiri ne babakuba ne babagoba okutuuka ku Sidoni ekinene ne ku Misurefo Sumayimu ne ku kiwonvu Mizupe ku buvanjuba ne babakuba obutasigazaako n'omu. Yoswa n'abakolanga Mukama bwe yamulagidde n'azitema enteega embalaasi zaabwe n'ayokya omuliro amagaali gaabwe. Yoswa n'adda ennyuma mu biro ebyo n'amenya Kazoli ne kabaka waamu n'amutta n'ekitala, kubanga Kazoli edda liri kye kyali ekibuga ekikulu eky'obwakabaka obwo bwonna. N'emyoyo gyonna egyalimu ne bagitta n'obwogi w'ekitala ne bagizikiririza ddala, tewaasigala wassamukka. Ne Kazoli n'akyokya omuliro. N'ebibuga byonna ebyabakabaka bali ne bakabaka baamu bonna Yoswa n'abamenya n'abatta n'obwogi bw'ekitala n'abazikiririza ddala nga Musa omuweereza wa Mukama bwe yalagira. Naye ebibuga ebyayimirira ku bifunvu byabyo Abayisirayiri ne batayokyako n'ekimu, wabula Kazoli kyokka, ekyo Yoswa n'akyokya. N'omunyago gwonna ogw'ebibuga ebyo n'ente abaana ba Isirayiri ne babyetwalira okuba ebinyage byabwe. Naye buli muntu ne bamutta n'obwogi bw'ekitala ne babazikiriza ne batasigazaako muntu assamukka. Nga Mukama bwe yalagira Musa omuweereza we, Musa bwe yalagira bw'atyo Yoswa, ne Yoswa bwe yakola bw'atyo. Teyaleka kintu obutakikola mu byonna Mukama bye yalagira Musa. Bw'atyo Yoswa bwe yatwala ensi eyo yonna, ensi ey'ensozi n'ey'obukiika obwaddyo yonna, n'ensi yonna eya Goseni, n'ensi ey'ensenyi, ne Alaba, n'ensi ey'ensozi eya Isirayiri, n'ensi ey'ensenyi yaayo, okuva ku lusozi Kalaki okulinnya Eseyiri okutuuka ku Balugadi mu kiwonvu kya Lebanooni ekiri wansi w'olusozi Kerumooni, ne bakabaka baayo bonna n'abawamba n'abafumita n'abatta. Yoswa n'alwawo ng'alwana ne bakabaka abo bonna. Tewali kibuga ekyalagaana emirembe n'abaana ba Isirayiri, wabula abakiivi abaali mu Gibyoni baabimenya byonna mu kulwana, kubanga kyava eri Mukama okukakanyaza emitima gyabwe okujja okulwana ne Isirayiri alyoke abazikiririze ddala baleme okulaba ekisa naye abazikirize nga Mukama bwe yalagira Musa. Yoswa n'ajja mu biro ebyo n'amalamu abaana ki mu nsi ey'ensozi, mu Kebbulooni, mu Debiri, mu Anabi ne mu nsi yonna ey'ensozi eya Yuda ne mu nsi yonna ey'ensozi eya Isirayiri. Yoswa n'abazikiririza ddala wamu n'ebibuga byabwe. Tewaali baana ki abaasigalawo mu nsi ey'abaana ba Isirayiri wabula mu Gaza, mu Gaasi ne mu Asudodi mwe mwasigala abamu. Yoswa bw'atyo bwe yali ensi yonna nga byonna Mukama bye yagamba Musa, Yoswa n'agiwa Isirayiri okw'obusika nga bwe baayawulibwa mu bika byabwe, n'ensi n'ewummula okulwana. Essula ey'12. Bano be bakabaka ab'ensi abaana ba Isirayiri be baakuba ne bali ensi yaabwe emitala wa Yoludaani ku luuyi olw'ebuvanjuba okuva ku kiwonvu ekya Alunooni okutuuka ku lusozi Kerumooni ne Alaba yonna ku luuyi olw'ebuvanjuba. Sikoni kabaka w'Abamoli eyabeera mu Kesubooni era eyafuga okuva ku Aloweri ekiri ku mabbali g'ekiwonvu ekya Alunooni n'ekibuga ekiri wakati mu kiwonvu n'ekitundu kya Gireyaadi okutuuka ku mugga Yaboki y'ensalo y'abaana ba Amoni, ne Alaba okutuuka ku nnyanja Kinnerosi ku luuyi olw'ebuvanjuba ne ku nnyanja ya Alaba y'ennyanja ey'omunnyo ku luuyi olw'ebuvanjuba mu kkubo erye Besuyesimosi ne ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo wansi wa Pisuga, n'ensalo ya Ogi kabaka w'e Basani ow'omu Balefa abaasigalawo eyabeera mu Asutalosi ne mu Ederei era eyafugira ku lusozi Kerumooni ne mu Saleka ne mu Basani yonna okutuuka ku nsalo ey'Abagesuli n'Abamakaasi n'ekitundu kya Gireyaadi, ensalo ya Sikoni kabaka w'e Kesuboni. Musa omuweereza wa Mukama n'abaana ba Isirayiri baabakuba, ne Musa omuweereza wa Mukama n'agiwa okujirya eri Abalewubeeni n'Abagaasi n'ekitundu eky'ekika kya Manaase. Era ne bano be bakabaka ab'ensi Yoswa n'abaana ba Isirayiri be baakuba emitala wa Yoludaani ku luuyi olw'ebugwanjuba
okuva ku Baalugadi kiwanvu kya Lebanoni okutuuka ku lusozi Kalaki olulinya Eseyiri. Yoswa n'agiwa ebika bya Isirayiri okugirya nga bwe byayawulibwa mu nsi ey'ensozi ne mu nsi ey'ensenyi ne mu Alaba ne ku nsozi awakkirwa ne mu ddungu ne mu nsi ey'obukiika obwa ddyo. Omukiiti, Omwamoli, n'Omukanani, Omuperizi, Omukiivi, n'Omuyebusi, kabaka we Yeriko, omu, kabaka we Ai, ekiriraanye Beseri, omu, kabaka we Yerusalemi, omu, kabaka we Kebuloni, omu, kabaka we Yalamusi, omu, kabaka we Lakisi, omu, kabaka we Eguloni, omu, kabaka we Gezeri, omu, kabaka we Debiri, omu, kabaka we Gederi, omu, kabaka we Kaluma, omu, kabaka we Yaladi, omu, kabaka we Libuna, omu, kabaka we Adulamu, omu, kabaka we Makeda, omu, kabaka we Beseri, omu, kabaka we Tapua, omu, kabaka we Keferi, omu, kabaka we Afeki, omu, kabaka we Lasaloni, omu, kabaka we Madoni, omu, kabaka we Kazoli, omu, kabaka we Simuloni Meroni, omu, kabaka we Akusafu, omu, kabaka we Tanaki, omu, kabaka we Megiddo, omu, kabaka we Kedesi, omu, kabaka we Yokuneamu ku Kalumeri, omu, kabaka we Doli ku lusozi Doli, omu, kabaka we Goyimu mu Girugali, omu, kabaka we Tiruza, omu, bakabaka bonna 31. Esule 13. Yoswa yalinga akaddiye nga yakamala emyaka mingi. Mukama n'amugamba nti, okaddiye, wakamala emyaka mingi, ne wasigaddewo ensi nnyingi nnyo okuliibwa. Eno y'ensi esigaddewo, ebifo byonna eby'Abafirisuuti n'Abagesuli bonna, okuva ku Sikoli okuliraanye Misiri okutuuka ku nsalo eye Ekuloni ku luuyi olw'obukiiko bwa kkono, ebalirwa Abakanani, abaami abataano ab'Abafirisuuti, Abagaza, Abasudodi, Abasukuloni, Abagiti, Abekuloni, era n'Abavi ku luuyi olw'obukiiko obwa ddyo. Ensi yonna ey'Abakanani ne Meala ekyali eky'Abasidoni okutuuka ku Afiki ku nsalo ey'Abamoli n'ensi ey'Abagebali ne Lebanoni yonna ku luuyi olw'ebuvanjuba okuva ku Baalugadi wansi w'olusozi Kerumoni okutuuka ku Kamasi awayingirirwa. Abali mu nsi ey'ensozi bonna okuva ku Lebanoni okutuuka ku Misurefosumayimu be Basidoni bonna, abo ndi bagoba mu maaso g'abaana ba Isirayiri. Kyokka ogigabire Isirayiri okuba obusika nga bwe nakulagira. Kale kaakano ensi eno ogigaba okuba obusika eri ebika 9 n'ekitundu eky'ekika kya Manase. Awamu n'oyo Abalawubeeni n'Abagaadi baaweebwa obusika bwabwe Musa bwe yabawa emitala wa Yoludaani ku luuyi olw'ebuvanjuba nga Musa omuweereza wa Mukama bwe yabawa okuva ku Aloweri ekiri ku mabbali g'ekiwonvu ekya Alunoni n'ekibuga ekiri wakati mu kiwonvu n'olusenyu lwonna olwa Medeba okutuuka ku Diboni n'ebibuga byonna ebya Sikoni kabaka w'Abamoli eyafuga mu Kesuboni okutuuka ku nsalo ey'abaana ba Amoni ne Gireyadi, n'ensalo ey'Abagesuli, n'Abamakaasi, n'olusozi lwonna Kerumoni, ne Basani yonna okutuuka ku Saleka. Obwakabaka bwonna obwa Ogi mu Basani, eyafuga mu Astaloosi ne mu Edereyi. Oyo eyasigalawo mu Baleefa abaasigalawo, kubanga abo Musa yabakuba n'abagoba. Naye abaana ba Isirayiri tebaagoba Abagesuli newaakubadde Abamakaasi, naye Gesuli ne Makaasi ne babeera wakati mu Isirayiri ne kaakano. Ekika kya Leevi kyokka teyakiwa busika. Ebiweebwayo ebikolebwa n'omuliro eri Mukama Katonda wa Isirayiri bwe busika bwabwe nga bwe yamugamba. Musa n'akiwa ekika eky'abaana ba Lewubeeni ng'enda zaabwe bwe zaali. N'ensalo yaabwe yava ku Aloweri ekiri ku mabbali g'ekiwonvu ekya Alunoni n'ekibuga ekiri wakati mu kiwonvu n'olusenyu lwonna oluliraanye Medeba, Kesuboni n'ebibuga byakyo byonna ebiri mu lusenyi, Diboni ne Bamosubaali ne Besubaalumyoni ne Yakazi ne Kedemosi
ne Mefasi, ne Kiriasayimu, ne Sibuna, ne Zeresu Sakali, kulusozi olw'omu kiwonvu, ne Besupyoli, ne Pisuga, awakirwa, ne Besu Yesimosi, ne ebibuga byonna eby'olusenyi, n'obwakabaka bwonna obwa Sikoni, kabaka wa Abamoli, eyafuga mu Kesuboni. Musa gwe yakuba awamu n'abaami ab'e Midiani, Evi, ne Lekemu, ne Zuli, ne Kuli, ne Leba, abakungu ba Sikoni ababeera mu nsi. Era ne Balamu, omwana wa Byoli, omulaguzi, abaana ba Isirayiri ne bamutta n'ekitala awamu n'abalala abattibwa. N'ensalo ey'abaana ba Lewubeeni, Yoludaani n'ensalo yaagwo. Obwo bwe bwali obusika bw'abaana ba Lewubeeni ng'enda zaabwe bwe zaali, ebibuga n'ebyalo byamu. Musa n'akiwa ekika kya Gaadi, be baana ba Gaadi ng'enda zaabwe bwe zaali. N'ensalo yaabwe yali Yazeri n'ebibuga byonna ebya Gireyaadi n'ekitundu eky'ensi eky'abaana ba Amoni okutuuka ku Aloweri ekyolekedde Labba, era okuva ku Kesuboni okutuuka ku Lamawumizupe ne Betonimu, era okuva ku Makanayimu okutuuka ku nsalo ey'eddebiri, ne mu kiwonvu Besukalamu ne Besunimira ne Sukosi ne Zafoni, ekitundu ekyasigalawo eky'obwakabaka bwa Sikoni kabaka ow'e Kesuboni. Yoludaani n'ensalo yaagwo okutuuka ku lubalama lw'ennyanja ey'e Kinneresi emitala wa Yoludaani ku luuyi olw'ebuvanjuba. Obwo bwe busika bw'abaana ba Gaadi ng'enda zaabwe bwe zaali, ebibuga n'ebyalo byamu. Musa n'agabira ekitundu ky'ekika kya Manase n'omugabo gwali gwa kitundu eky'ekika ky'abaana ba Manase ng'enda zaabwe bwe zaali. N'ensalo yaabwe yava ku Makanayimu e Basani yonna, obwakabaka bwonna obwa Ogi kabaka w'e Basani, n'ebibuga byonna ebya Yayiri ebiri mu Basani ebibuga nkaaga, n'ekitundu ekimu eky'e Gireyaadi ne Asutaloosi ne Edereyi, ebibuga eby'obwakabaka bwa Ogi mu Basani byali by'abaana ba Makiri omwana wa Manase, ky'ekitundu eky'abaana ba Makiri ng'enda zaabwe bwe zaali. Obwo bwe busika Musa bwe yagaba mu nsenyi eza Mowaabu emitala wa Yoludaani ku Yeriko ku luuyi olw'ebuvanjuba. Naye ekika kya Leevi Musa teyakiwa busika, Mukama Katonda wa Isirayiri bwe busika bwabwe nga bwe yabagamba. Essuula ya 14. Ne buno bwe busika abaana ba Isirayiri bwe baalya mu nsi ya Kanani. Eriyazaali kabona ne Yoswa omwana wa Nuuni n'emitwe gy'ennyumba ez'abakitaabwe ez'ebika eby'abaana ba Isirayiri bwe baabagabira mu kalulu ak'obusika bwabwe nga Mukama bwe yalagira mu mukono gwa Musa eri ebika 9 n'ekitundu eky'ekika. Kubanga Musa yali ng'agabye obusika obw'ebika 2 n'ekitundu eky'ekika emitala wa Yoludaani, naye Abaleevi teyabagabira busika mu bo. Kubanga abaana ba Yusufu baali ebika 2, Manase ne Efulayimu, ne batabawa mugabo mu nsi Abaleevi, wabula ebibuga eby'okutuulamu n'ebyalo ebyali biriraanye, ettale ery'okulundiramu ente zaabwe n'ebintu byabwe. Nga Mukama bwe yalagira Musa, abaana ba Isirayiri bwe baakola bwe batyo ne bagabana ensi. Abaana ba Yuda ne balyoka bajja eri Yoswa mu Girugaali ne Kalebu omwana wa Yefune Omukenizi n'amugamba nti, omanyi ekigambo Mukama kye yagamba Musa ku nze ne ku ggwe mu Kadesubaniya. Nali naakamala emyaka 40. Musa omuweereza wa Mukama bwe yantuma okuva mu Kadesubaniya okuketta ensi, ne muleetera ebigambo nga bwe kyali mu mutima gwange. Naye baganda bange abaalinnya nange ne basaanuusa omutima gw'abantu, naye nze nagobererera ddala Mukama Katonda wange. Musa n'alayira ku lunaku luli ng'ayogera nti, mazima ensi gy'olinnyeemu ekigere kyo eri babusika eri ggwe n'eri abaana bo emirembe gyonna, kubanga ogobereredde ddala Mukama Katonda wange. Ne kaakano laba, Mukama ampangaazizza nga bwe yayogera emyaka gino 45 okuva ku biro 2 Mukama lwe yakigamba Musa ekigambo ekyo Isirayiri bwe yatambuliranga mu ddungu. Ne kaakano laba, leero nakamala emyaka 85 okutuusa kaakano nina amaanyi leero nga bwe nalina ku lunaku luli Musa lwe yantuma. Ng'amaanyi gange bwe gaali mu biro 2, amaanyi gange bwe gali kaakano bwe gatyo, okulwana n'okufuluma n'okuyingira.
Kale kaakano, mpo olusozi luno, Mukama lwe yayogerako ku lunaku luli, kubanga wawulira ku lunaku luli nga Abanaki mwe bali, n'ebibuga ebinene ebiriko ebigo. Wozzi Mukama alibeera nange, nange ndibagoba, nga Mukama bwe yayogera. Yoswa n'amusabira omukisa, n'amuwa Kalebu omwana wa Yefune, Kebuloni, okuba obusika. Kebuloni kye lwava lubeera obusika bwa Kalebu omwana wa Yefune, Omukenizi, ne kaakano. Kubanga yagoberera ddala Mukama Katonda wa Isirayiri. N'erinnya lya Kebuloni edda lyali Kiriasualuba. Aluba oyo yali mukulu mu Banaki, ensi n'ewummula okulwana. Essula ekuminettaano. N'akalulu ak'ekika eky'abaana ba Yuda ng'enda zaabwe bwe zaali kaatuuka ku nsalo ya Edomu ku lukoola lwa Zinni ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo ku nkomerero ey'obukiika obwo. N'ensalo yaabwe ey'obukiika obwo yava ennyanja ey'omunnyo gy'eva ku kikono ekiraba mu bukiika obwa ddyo n'ebuna ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo olw'ekkubo eririnnya ku Akulabbimu. N'eyita n'etuuka ku Zinni n'erinnya ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo olwa Kadesubaneya. N'eyita kumpi ne Kezuloni n'erinnya ku Adali n'ekyamira ku Kaluka. N'eyita ku Azumoni n'ekoma ku mugga ogw'e Misiri. N'enkomerero ez'ensalo zaali ku nnyanja. Eyo y'eribeera ensalo yammwe ey'obukiika obwa ddyo. N'ensalo ey'ebuvanjuba yali nnyanja ya munnyo okutuuka Yoludaani we gufukira. N'ensalo ey'oluuyi olw'obukiika obwa kkono yava ku kikono eky'ennyanja Yoludaani we gufukira. N'ensalo n'erinnya ku Besukogula n'eyita ku luuyi olw'obukiika obwa kkono olwa Besualaba. N'ensalo n'erinnya n'etuuka ku jjinja lya Bokani omwana wa Lewubeeni. N'ensalo n'erinnya ku Debiri ng'eva mu kiwonvu Akoli n'egenda ku luuyi olw'obukiika obwa kkono n'eraba e Girugaali, ye mitala w'ekkubo eririnnya ku Addumimu oluli emitala w'omugga ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo. N'ensalo n'eyita n'etuuka ku mazzi age Ensemesi n'enkomerero yaayo yali ku Enerogeri. Ensalo n'erinnya mu kiwonvu eky'omwana wa Kinomu n'etuuka ku muyegoyego gw'omuyebusi ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo, ye Yerusaalemi. Ensalo n'erinnya ku ntikko ku lusozi oluli awakkirwa mu kiwonvu kya Kinomu ku luuyi olw'ebugwanjuba ekyali mu nkomerero ey'ekiwonvu kya Lefayimu ku luuyi olw'obukiika obwa kkono. Ensalo n'ereetebwa okuva ku ntikko ey'olusozi okutuuka ku luzzi olw'amazzi ga Nefutoa n'ebuna ebibuga eby'oku lusozi Efuloni. Ensalo n'ereetebwa ku Baala, ye Kiriasuyalimu. Ensalo n'ekyama ng'eva e Baala ku luuyi olw'ebugwanjuba ery'olusozi Seiri n'eyita n'etuuka ku mabbali ag'olusozi Yeyalimu ku luuyi olw'obukiika obwa kkono lwe Kyesaloni. Nekka ku Besusemesi n'eyita ku mabbali ag'e Timuna. Ensalo n'ebuna amabbali ag'e Ekuloni ku luuyi olw'obukiika obwa kkono. Ensalo n'ereetebwa ku Sikeroni n'eyita n'etuuka ku lusozi Baala n'ekoma ku Yabuneeri. N'enkomerero z'ensalo zaali ku nnyanja. N'ensalo ey'ebugwanjuba yatuuka ku nnyanja ennene n'ensalo yaayo. Eyo y'ensalo ey'abaana ba Yuda ku njuyi zonna ng'enda zaabwe bwe zaali. Ne Kalebu omwana wa Yefune n'amuwa omugabo ku baana ba Yuda, nga Mukama bwe yalagira Yoswa, ye Kiriasualuba. Aluba oyo yali kitaawe wa Anaki, ye Kebuloni. Kalebu n'agobamu abaana abasatu aba Anaki, Sesayi ne Akimani ne Talumayi, abaana ba Anaki. N'ava eyo n'alinnya okulwanyisa abaali mu Debiri. N'erinnya lya Debiri edda lyali Kiriasuseferi. Kalebu n'ayogera nti, anaakuba Kiriasuseferi n'akimenya, oyo n'amuwa muwala wange Akusa okumuwasa. Osunieri omwana wa Kenazi muganda wa Kalebu n'akimenya, n'amuwa Akusa muwala we okumuwasa. Awo bwe yajja gy'ali n'asabisa kitaawe olusuku, n'ava ku ndogoyi ye. Kalebu n'amugamba nti, oyagala ki? N'ayogera nti, mpa omukisa, kubanga ontadde mu nsi ey'obukiika obwa ddyo, era mpa n'enzizi ez'amazzi. N'amuwa enzizi ez'engulu n'ez'emmanga.
obuwe busiko obwekika eky'abaana ba Yuda ng'enda zaabwe bwe zaali, n'ebibuga eby'enkomerero eby'ekika eky'abaana ba Yuda ery'ensalo ey'eddomu ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo byali Kabuzeeri, ne Ederi, ne Yaguli, ne Kina, ne Dimona, ne Adada, ne Kedesi, ne Kazoli, ne Isunani, Zifu, ne Teremu, ne Bealosi, ne Kazolu Kadata, ne Kiriosuke Zuloni, ye Kazoli, Amamu, ne Sema, ne Molada, ne Kazalugada, ne Kesumoni, ne Besupereti, ne Kazalusuali, ne Beruseba, ne Biziosia, Baala, ne Yimu, ne Ezemu, ne Erutoladi, ne Chesiri, ne Koluma, ne Zikulagi, ne Madumanna, ne Samusanna, ne Lebawosi, ne Sirukimu, ne Aini, ne Limoni. Ebibuga byonna biri 29 n'ebyalo byabyo. Mu nsi ey'ensenyi, Esutawoli, ne Zola, ne Asa, ne Zanowa, ne Enganimu, ne Tapuwa, ne Enamu, Yalamusi, ne Adulamu, Soko, ne Azeka, ne Salaimu, ne Adisaimu, ne Gedera, ne Gederosaimu. Ebibuga 14 n'ebyalo byabyo. Zenani, ne Kadasa, ne Migudalugadi, ne Dirani, ne Mizupe, ne Yokuseri, Lalusi, ne Bozukasi, ne Eguloni, ne Kaboni, ne Lamamu, ne Kitulisi, ne Gederosi, ne Besudagoni, ne Nama, ne Makeda. Ebibuga 16 n'ebyalo byabyo. Libuna, ne Eseri, ne Asani, ne Ifuta, ne Asuna, ne Nezibu, ne Keira, ne Akuzibu, ne Malesa. Ebibuga 9 n'ebyalo byabyo. Ekuloni, n'ebibuga byamu n'ebyalo byakyo. Okuva ku Ekuloni okutuuka ku nnyanja, byonna ebiriraanye Asudodi n'ebyalo byabyo. Asudodi, ebibuga byakyo n'ebyalo byakyo. Gaza, ebibuga byakyo n'ebyalo byakyo okutuuka ku mugga ogw'e Misiri, n'ennyanja ennene n'ensalo yaayo. Ne mu nsi ey'ensozi, Samiri, ne Yatiri, ne Soko, ne Dana, ne Kiria Susanna, ye Debiri, ne Anabu, ne Esutemo, ne Animo, ne Goseni, ne Koloni, ne Giro. Ebibuga 11 n'ebyalo byabyo. Alabu, ne Duma, ne Esani, ne Yanimu, ne Besutapua, ne Afeka, ne Kumuta, ne Kiria Suwaluba, ye Kebuloni, ne Zioli. Ebibuga 9 n'ebyalo byabyo. Mawoni, Kalumeri, ne Zifu, ne Yuta, ne Yezuleri, ne Yekudeamu, ne Zanoa, Kaini, Gibeya, ne Timona. Ebibuga 10 n'ebyalo byabyo. Kalukuli, Besuzuli, ne Gedoli, ne Maalasi, ne Besuwanosi, ne Erutekoni. Ebibuga 6 n'ebyalo byabyo. Kiriasubali, ye Kiriasuyalimu, ne Labba. Ebibuga 2 n'ebyalo byabyo. Mudungu, Besuwalaba, Middini, ne Sekaka, ne Nibusani, ne ekibuga eky'omunnyo, ne Engedi. Ebibuga 6 n'ebyalo byabyo. Era Abayebusi be baali mu Yerusaalemi, abaana ba Yuda ne batayinza kubagobamu, naye Abayebusi ne babeera wamu n'abaana ba Yuda mu Yerusaalemi ne kaakano. Esule 16. N'akalulu ak'abaana ba Yusufu kaava ku Yoludaani Yeriko wekiri ku mazzi ag'e Yeriko ku luuyi olw'ebuvanjuba, ly'eddungu eririnnya nga liva ku Yeriko ne liyita mu nsi ey'ensozi ne lituuka ku Beseri. Ne kava ku Beseri ne kabuna Eruzi ne kayita ku nsalo eya Baluki mu Atalosi, ne kakka ku luuyi olw'ebugwanjuba ku nsalo eya Bayefuleti, ku nsalo ey'e Besukoloni, ekyemmanga ku Gezeri, n'enkomerero zaako zaali ku nnyanja. N'abaana ba Yusufu, Manase ne Efulayimu ne batwala obusika bwabwe, n'ensalo ey'abaana ba Efulayimu ng'enda zaabwe bwe zaali yali bw'eti. Ensalo ey'obusika bwabwe ku luuyi olw'ebuvanjuba yali Atalosuwaddali.
okutuuka ku Besukolooni ekyengulu, ensalo n'ekoma ku luuyi olw'ebugwanjuba ku Mikumesasi ku luuyi olw'obukiiko bwa kkono. Ensalo ne yeetooloola ku luuyi olw'ebuvanjuba ku Tanasusuro n'ekiyitako ku luuyi olw'ebuvanjuba olw'e Yanowa, n'eva mu Yanowa neka ku Ataloosi ne ku Naala n'etuuka ku Yeriko n'ekoma ku Yoludaani. Okuva ku Tapuwa, ensalo n'eyita ku luuyi olw'ebugwanjuba n'etuuka ku mugga Kana n'enkomerero zaayo zaali ku nnyanja. Buno bwe busika obw'ekika eky'abaana ba Efulayimu ng'enda zaabwe bwe zaali, wamu n'ebibuga ebyaterekerwa abaana ba Efulayimu wakati mu busika obw'abaana ba Manase, ebibuga byonna n'ebyalo byabyo. Ne batagoba Bakanani abaali mu Gezeri, naye Abakanani ne babeera wakati mu Efulayimu ne Kaakano, ne bafuuka abaddu okukola emirimu emiragire. Ne kano ke kaali akalulu ak'ekika kya Manase, kubanga oyo yali omubereberye wa Yusufu. Makiri omubereberye wa Manase era jjajja wa Gireyaadi, kubanga yali mulwanyi, kye yava alya Gireyaadi ne Basani. N'akalulu ak'abaana ba Manase abalala kaali ng'enda zaabwe bwe zaali, ak'abaana ba Abiyezeeri, n'ak'abaana ba Kereki, n'ak'abaana ba Asuliyeri, n'ak'abaana ba Sekemu, n'ak'abaana ba Keferi, n'ak'abaana ba Semida. Abo be baana ab'obulenzi aba Manase omwana wa Yusufu ng'enda zaabwe bwe zaali. Naye Zerofekadi omwana wa Keferi, omwana wa Gireyaadi, omwana wa Makiri, omwana wa Manase teyazaala ba bulenzi wabula ab'obuwala. Nagano ge mannya ag'abaana ba ab'obuwala: Maala ne Noowa, Kogula, Mirika ne Tiruza. Ne basemberera Eriyazaali kabona ne Yoswa omwana wa Nuuni n'abakulu nga boogera nti, "Mukama yalagira Musa okutuwa obusika mu baganda baffe, kyeyava abawa nga Mukama bwe yalagira obusika mu baganda ba kitaabwe." Ebitundu kkumi ne bituuka ku Manase obutassaako nsi ya Gireyaadi ne Basani eri emitala wa Yoludaani, kubanga abaana ba Manase abawala baali obusika mu baana be ab'obulenzi. N'ensi ya Gireyaadi abaana abalala ba Manase ne bagirya. N'ensalo ya Manase yava mu Aseri n'etuuka ku Mikumesasi, Sekemu gye kiraba. Ensalo n'eyita ku mukono ogwa ddyo n'etuuka ku abo abaali mu Entapuwa. Ensi ya Tapuwa Manase n'agirya. Naye Tapuwa ekyali mu nsalo ya Manase abaana ba Efulayimu ne bakirya. Ensalo n'ekka n'etuuka ku mugga Kaana ku luuyi olw'obukiiko obwa ddyo olw'omugga. Ebibuga ebyo Efulayimu n'abirya mu bibuga bya Manase. N'ensalo ya Manase yali ku luuyi olw'obukiiko obwa kkono olw'omugga, n'enkomerero zaayo zaali ku nnyanja. Oluuyi olw'obukiiko obwa ddyo Efulayimu n'alulya, n'oluuyi olw'obukiiko obwa kkono Manase n'alulya. N'ennyanja yali nsalo ye. Ne batuuka ku Aseri ku luuyi olw'obukiiko obwa kkono ne ku Isakaali ku luuyi olw'ebuvanjuba. Manase n'alya mu nsi ya Isakaali n'eya Aseri, Besuseyani n'ebibuga byakyo, ne Ibuleyamu n'ebibuga byakyo, n'abaali mu Doli n'ebibuga byakyo, n'abaali mu Endoli n'ebibuga byakyo, n'abaali mu Taanaki n'ebibuga byakyo, n'abaali mu Megiddo n'ebibuga byakyo, z'ensozi essatu. Naye abaana ba Manase ne batayinza kugobamu abaali mu bibuga ebyo, naye Abakanani ne baagala okubeera mu nsi eyo. Awo abaana ba Isirayiri bwe baafuna amaanyi ne bakoza Abakanani emirimu emiragire ne batabagobera ddala. Abaana ba Yusufu ne bagamba Yoswa nga boogera nti, "Kiki ekikumpeesezza akalulu akamu kokka n'ekitundu ekimu okuba obusika, kuba ndi ggwanga ddene, kuba okutuuka leero Mukama yampanga omukisa?" Yoswa n'abagamba nti, "Oba oli ggwanga ddene, golokoka ogende mu kibira weesaayire omwo mu nsi ey'Abaperizi n'ey'Abalefa, kubanga ensi ey'ensozi ya Efulayimu ekufunza." Abaana ba Yusufu ne boogera nti, "Ensi ey'ensozi tetumala, n'Abakanani bonna abali mu nsi ey'ekiwonvu balina amagaali ag'ebyuma. Abo abali mu Besuseyani n'ebibuga byakyo era n'abo abali mu kiwonvu eky'e Yezuleeri." Yoswa n'agamba ennyumba ya Yusufu ye Efulayimu ne Manase ng'ayogera nti, "Oli ggwanga ddene era olina n'amaanyi mangi, toliba na kalulu kamu kokka.
naye ensi ey'ensozi eribeera yiyo, kuba newaakubadde nga kibira, oli kisaawa n'amakubo agavaamu galiba gago, kubanga Abakanani olibagobamu, newaakubadde nga balina amagaali ag'ebyuma, era newaakubadde nga b'amaanyi. Essula ey'18. N'ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri ne bakuŋŋaanira mu Siiro ne basimba eyo eweema ey'okusisinkanirangamu, ensi n'ejeemulukuka mu maaso gaabwe. Era waasigalawo mu baana ba Isirayiri ebika 7 ebitannagabana busika bwabyo. Yoswa n'agamba abaana ba Isirayiri nti, "Mulituusaawo okugayaala okuyingira okulya ensi Mukama Katonda wa bajjajjammwe gye yabawa. Mwerondera abantu 3 buli kika, nange ndibatuma, nabo baligolokoka ne batambula mu nsi yonna, ne bagiwandiika bwefaanana ng'obusika bwabwe bwe buli, ne balyoka bajja gye ndi. Era baligigaba ebitundu 7. Yuda alibeera mu nsalo ye ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo, n'ennyumba ya Yusufu eribeera mu nsalo yaabwe ku luuyi olw'obukiika obwa kkono. Era muliwandiika ensi mu bitundu 7. Ne muleeta gye ndi bye muwandiise, nange ndibakubira obululu wano mu maaso ga Mukama Katonda waffe. Kubanga Abaleevi tebalina mugabo mummwe, kubanga obwakabona bwa Mukama bwe busika bwabwe, ne Gaadi ne Lewubeeni n'ekitundu eky'ekika kya Manaase baamala okuweebwa obusika bwabwe emitala wa Yoludaani ku luuyi olw'ebuvanjuba, Musa omuweereza wa Mukama bwe yabawa. Abantu ne bagolokoka ne bagenda. Yoswa n'alagira abo abaagenda okuwandiika ensi ng'ayogera nti, "Mugende mutambule mu nsi yonna, mugiwandiike, mukomewo gye ndi, nange ndibakubira obululu wano mu maaso ga Mukama mu Siiro." Abantu ne bagenda ne bayita mu nsi, ne bagiwandiika buli kibuga mu bitundu 7 mu kitabo, ne bajja eri Yoswa mu lusiisira mu Siiro. Yoswa n'abakubira obululu mu Siiro mu maaso ga Mukama. Yoswa n'abagabira eyo ensi abaana ba Isirayiri ng'emigabo gyabwe bwe gyali. Akalulu ak'ekika eky'abaana ba Benyamini ne kajja ng'endaa zaabwe bwe zaali. N'ensala ey'akalulu kaabwe ne kasookera wakati mu baana ba Yuda n'abaana ba Yusufu. N'ensalo yaabwe ey'obukiika obwa kkono yava ku Yoludaani, ensalo n'erinnya ku muyegoyego ogw'e Yeriko ku luuyi olw'obukiika obwa kkono, n'erinnya mu nsi ey'ensozi ku luuyi olw'ebugwanjuba, n'enkomerero zaayo zaali ku lukoola olw'ebbesaveni. Ensalo n'eva eyo n'eyita n'etuuka ku Luzi, ku muyegoyego gwe Luzi ye Beseri ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo. Ensalo n'ekka ku Atolosuwaddali, kumpi n'olusozi oluli ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo olw'e Besukolooni eky'emmanga. Ensalo n'ereetebwa ne yeetooloola ku luuyi olw'ebugwanjuba n'egenda obukiika obwa ddyo ng'eva ku lusozi Besukolooni gikiraba obukiika obwa ddyo. N'enkomerero zaayo zaali ku Kiriasubaali ye Kiriasuyalimu ekibuga eky'abaana ba Yuda. Olwo luuyi olw'ebugwanjuba n'oluuyi olw'obukiika obwa ddyo lwava Kiriasuyalimu gye kikoma. Ensalo n'ebuna ebugwanjuba n'ebuna oluzzi olw'amazzi ga Nefutoa. Ensalo n'ekka olusozi gye lusimba oluliraanye ekiwonvu eky'omwana wa Kinomu ekyali mu kiwonvu kya Lefa ku luuyi olw'obukiika obwa kkono, n'ekka mu kiwonvu kya Kinomu ku bbalama ery'omuyebusi ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo, n'ekka ku Enerogeri n'ereetebwa ku bukiika obwa kkono n'ekoma mu Ensemesi, n'ebuna Gerirosi ekiri emitala w'ekkubo eririnnya okugenda Adumimu, n'eyita n'etuuka ku jjinja lya Bokani omwana wa Lewubeeni, n'eyita ku bbali okwolekera Alaba ku luuyi olw'obukiika obwa kkono n'ekka mu Alaba. Ensalo n'eyita n'etuuka ku mabbali ag'e Besukogula ku luuyi olw'obukiika obwa kkono. N'enkomerero z'ensalo zaali ku kikono eky'obukiika obwa kkono eky'ennyanja ey'omunnyo Yoludaani we gufukira. Eyo y'ensalo ey'obukiika obwa ddyo. Ne Yoludaani gwali nsalo yaayo ku luuyi olw'ebuvanjuba. Obwo bwe bwali obusika obw'abaana ba Benyamini mu nsalo zaabwe ezeetoolodde ng'endaa zaabwe bwe zaali. Era ebibuga eby'ekika eky'abaana ba Benyamini ng'endaa zaabwe bwe zaali byali Yeriko ne Besukogula ne Emekezizi ne Besuwalaba ne Zemalayimu ne Beseri ne Avimu ne
Pala, ne Ofula, ne Kefalamoni, ne Ofuni, ne Geba, ebibuga kumi na bibiri n'ebyalo byabyo. Gibioni, ne Lama, ne Berosi, ne Mizupe, ne Kefira, ne Moza, ne Lekem, ne Iruperi, ne Talala, ne Zera, Erefu, n'Omuyebusi ye Yerusalemi, Gibeyasi, ne Kiriasi, ebibuga kumi na bina n'ebyalo byabyo. Obwo bwe busiko bw'abaana ba Benyamini ng'enda zaabwe bwe zaali. Essuula ey'19. N'akalulu akookubiri ne kagwira Simeoni, kye kika eky'abaana ba Simeoni ng'enda zaabwe bwe zaali, n'obusika bwabwe bwali wakati mu busiko bw'abaana ba Yuda. Ne bali obusika bwabwe Beruseba oba Seba, ne Molada, ne Kazalusuwali, ne Bala, ne Ezemu, ne Erutoladi, ne Besuli, ne Koluma, ne Zikulagi, ne Besumalukabosi, ne Kazalususa, ne Besulebawosi, ne Salukeni. Ebibuga kumi na bisatu n'ebyalo byabyo. Ayini, Limoni, ne Eseri, ne Asani, ebibuga bina n'ebyalo byabyo. N'ebyalo byonna ebyetoolodde ebibuga ebyo okutuuka ku Baala Suberi, Lama, eky'obukiika obwa ddyo. Obwo bwe busika obw'ekika eky'abaana ba Simeoni ng'enda zaabwe bwe zaali. Mu kitundu eky'abaana ba Yuda mwe mwava obusika obw'abaana ba Simeoni, kubanga omugabo ogw'abaana ba Yuda gwabalema okubuna. Abaana ba Simeoni kye baava bali obusika wakati mu busika bwabwe. N'akalulu akookusatu ne kajja ku baana ba Zebbulooni ng'enda zaabwe bwe zaali. N'ensalo ey'obusika bwabwe yatuuka ku Salidi, n'ensalo yaabwe n'erinnya ku luuyi olw'ebugwanjuba n'etuuka ku Malala, n'etuuka ku Dabesesi, n'etuuka ku mugga Yokuneamu w'ekiraba. N'eva ku Salidi n'ekyamira ku luuyi olw'ebuvanjuba okutuuka ku nsalo ey'e Kisulosutaboli, n'ebuna ku Daberasi n'erinnya ku Yafiya, n'eva eyo n'eyita ku luuyi olw'ebuvanjuba n'etuuka ku Gasukeferi, ku Esukazini n'ekoma ku Limoni ekituuka ku Nneya. Ensalo ne yeetooloola ku luuyi olw'obukiika obwa kkono n'etuuka ku Kanasoni, n'enkomerero zaayo zaali ku kiwonvu Ifutakeri, ne Katasi, ne Nakalali, ne Simuloni, ne Idala, ne Besirekemu, ebibuga kumi na bibiri n'ebyalo byabyo. Obwo bwe busika obw'abaana ba Zebbulooni ng'enda zaabwe bwe zaali, ebibuga ebyo n'ebyalo byabyo. Akalulu akookuna ne kakwata Isakaali, be baana ba Isakaali ng'enda zaabwe bwe zaali. N'ensalo yaabwe n'etuuka ku Yezuleeri, ne Kesulosi, ne Sunemu, ne Kafalayimu, ne Siyoni, ne Anakalasi, ne Labisi, ne Kisiyoni, ne Ebezi, ne Lemesi, ne Enganimu, ne Enkadda, ne Besupazezi. Ensalo n'etuuka ku Taboli, ne Sakazuma, ne Besusemesi. N'enkomerero z'ensalo yaabwe zaali ku Yoludaani, ebibuga kumi na mukaaga n'ebyalo byabyo. Obwo bwe busika obw'ekika eky'abaana ba Isakaali ng'enda zaabwe bwe zaali, ebibuga n'ebyalo byabyo. N'akalulu akookutaano ne kakwata ekika eky'abaana ba Aseri ng'enda zaabwe bwe zaali. N'ensalo yaabwe yali Kerukasi, ne Kali, ne Beteni, ne Akusafu, ne Alamereki, ne Amadi, ne Misali, n'etuuka ku Kalumeeri ku luuyi olw'ebugwanjuba, ne ku Sikolulibunasi, n'ekyamira ku luuyi olw'ebugwanjuba, n'etuuka ku Besudagoni, n'etuuka ku Zebbulooni, ne ku kiwonvu Ifutakeri ku luuyi olw'obukiika obwa kkono okutuuka ku Besuemeki ne Neyeri, n'ebuna ku Kabuli ku mukono ogwa kkono, ne Ebulooni, ne Lekobu, ne Kamoni, ne Kaana okutuuka ku Sidoni ekinene. Ensalo n'ekyamira ku Laama ne ku kibuga ekiriko ekigo Tuulo. Ensalo n'ekyamira ku Kosa, n'enkomerero zaayo zaali ku nnyanja nsi eriraanye Akuzibu. Era ne Uma, ne Afiki, ne Lekobu, ebibuga 22 n'ebyalo byabyo. Obwo bwe busika obw'ekika eky'abaana ba Aseri ng'enda zaabwe bwe zaali, ebibuga ebyo n'ebyalo byabyo.
Akalulu ak'omukaaga ne kagwira abaana ba Nafutaali, be baana ba Nafutaali ng'enda zaabwe bwe zaali. N'ensalo yaabwe yava ku Kerefu okuva ku mwera oguli mu Zananimu, ne Adaminekebu, ne Yabuneeri, okutuuka ku Lakumu, n'enkomerero zaayo zaali ku Yoludaani. Ensalo n'ekyamira ku luuyi olw'ebugwanjuba n'etuuka ku Azunosutaboli, n'eva eyo n'ebuna ku Kukoki, n'etuuka ku Zebuloni ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo, n'etuuka ku Aseri ku luuyi olw'ebugwanjuba, ne ku Yuda ku Yoludaani ku luuyi olw'ebuvanjuba. N'ebibuga ebiriko ebigo byali Zidimu, Zeri ne Kamasi, Lakasi ne Kineresi, ne Adama, ne Lama, ne Kazoli, ne Kesedi, ne Ederei, ne Enkazoli, ne Ironi, ne Migudaleri, ne Kolemu, ne Besuwanasi, ne Besusemesi, ebibuga 19 n'ebyalo byabyo. Obwo bwe busika obw'ekika eky'abaana ba Nafutaali ng'enda zaabwe bwe zaali, ebibuga n'ebyalo byabyo. Akalulu ak'omusanvu ne kagwira ekika ky'abaana ba Ddaani ng'enda zaabwe bwe zaali. N'ensalo ey'obusika bwabwe yali Zola, ne Esutawoli, ne Irusemesi, ne Salabin, ne Ayaloni, ne Isula, ne Eroni, ne Timuna, ne Ekuloni, ne Eruteke, ne Gibesoni, ne Balasi, ne Yekudi, ne Beneberaki, ne Gasulimoni, ne Meyalakoni, ne Lakoni, n'ensalo yafo gye kiraba. Ensalo y'abaana ba Ddaani n'ebuna ensi etali yaabwe, kubanga abaana ba Ddaani baalinnya ne balwanyisa Lesemu, ne bakimenya, ne bakitta n'ekitala ne bakirya, ne bakibeeramu ne bakituuma Lesemu Ddaani, ly'erinnya lya Ddaani jjajjaabwe. Obwo bwe busika obw'ekika eky'abaana ba Ddaani ng'enda zaabwe bwe zaali, ebibuga ebyo n'ebyalo byabyo. Bwe batyo bwe baamalira ddala okugaba ensi okuba obusika mu nsalo zaayo, n'abaana ba Isirayiri ne bawa Yoswa omwana wa Nuuni obusika wakati waabwe, nga Mukama bwe yalagira, ne bamuwa ekibuga kye yasaba, ye Timunasusera mu nsi ey'ensozi eya Efulayimu, n'azimba ekibuga n'abeera omwo. Obwo bwe busika Eriyazaali kabona ne Yoswa omwana wa Nuuni n'emitwe egy'ennyumba z'abakitaabwe ez'ebika eby'abaana ba Isirayiri bwe baagabanira n'obululu okuba obusika mu Siiro mu maaso ga Mukama mu mulyango ogw'eweema gye baakuŋŋaanirangamu. Bwe batyo bwe baamalira ddala okugabana ensi. Essuula ya 2. Mukama n'agamba Yoswa nti, "Ogamba abaana ba Isirayiri nti, mweterekere ebibuga eby'okuddukirangamu bye nnaabagambako mu mukono gwa Musa. Omussi ate omuntu yenna nga tayagadde, nga talabye, alyoka abiddukirengamu, n'ebyo binaabanga ekiddukiro kyammwe eri omuwalanyi w'omusaayi. Era anaddukiranga mu kimu ku bibuga ebyo, anaayimiriranga ku muzigo gwa wankaaki ow'ekibuga, anaabuuliranga ensonga ye mu matu g'abakadde ab'ekibuga ekyo, nabo banaamutwalanga mu kibuga gye bali, banaamuwanga ekifo alyoka ababeeremu. Era obanga omuwalanyi w'omusaayi anaamugobereranga, tebaawengayo mussi mu mukono gwe, kubanga yakuba muntu munne nga talabye, nga tamukyawanga. Naye anaabeeranga mu kibuga omwo okutuusa lw'anaayimiriranga mu maaso g'ekibiina okusalirwa omusango, okutuusa kabona asinga obukulu anaabeerangawo mu nnaku ezo lw'alifa. Omussi n'alyoka addayo n'ajja mu kibuga kye ne mu nnyumba ye, mu kibuga mwe yava okudduka. Ne batereka Kedesi mu Galilaaya mu nsi ey'ensozi eya Nafutaali, ne Sekemu mu nsi ey'ensozi eya Efulayimu, ne Kiriasualuba ye Kebuloni mu nsi ey'ensozi eya Yuda, n'emitala wa Yoludaani ku Yeriko ku luuyi olw'ebuvanjuba baatereka Bezeri mu lukoola mu lusenyi mu kika kya Lewubeeni, ne Lamosi mu Gireyaadi mu kika kya Gaadi, ne Golani mu Basani mu kika kya Manase. Ebyo bye bibuga ebyalagirirwa abaana ba Isirayiri bonna ne munnaggwanga abalimu, buli attanga omuntu yenna nga talabye addukire omwo alemu okuttibwa n'omukono gw'omuwalanyi w'omusaayi okutuusa lw'aliyimirira mu maaso g'ekibiina. Essuula ya 2.
Awo emitwe egy'ennyumba z'abakitaabwe ez'Abaleevi ne bajja eri Eriyazaali kabona n'eri Yoswa omwana wa Nuuni n'eri emitwe egy'ennyumba z'abakitaabwe ez'ebika eby'abaana ba Isirayiri. Ne babagambira mu Siiro mu nsi ya Kanani nti Mukama yalagira mu mukono gwa Musa okutuwa ebibuga eby'okubeeramu n'ebyalo ebiriraanye ettale ery'okulundiramu ente zaffe. Abaana ba Isirayiri ne bawa Abaleevi mu busika bwabwe nga Mukama bwe yalagira ebibuga bino n'ettale lyabyo. N'akalulu ne kavaamu ente ez'Abakokasi n'abaana ba Alooni kabona abaali ab'ekika ky'Abaleevi ne baweebwa akalulu mu kika kya Yuda ne mu kika eky'Abasimiyoni ne mu kika kya Benyamini ebibuga 13. N'abaana ba Kokasi abalala ne baweebwa akalulu mu nda ez'ekika kya Efulayimu ne mu kika kya Ddaani ne mu kitundu eky'ekika kya Manase ebibuga 10. N'abaana ba Gerusoni ne baweebwa akalulu mu nda ez'ekika kya Isakaali ne mu kika kya Aseri ne mu kika kya Nafutaali ne mu kitundu eky'ekika kya Manase mu Basani ebibuga 13. Abaana ba Merali ne baweebwa ng'enda zaabwe bwe zaali mu kika kya Lewubeeni ne mu kika kya Gaadi ne mu kika kya Zebbulooni ebibuga 12. N'abaana ba Isirayiri ne babawa n'obululu Abaleevi ebibuga ebyo n'ettale lyabyo nga Mukama bwe yalagira mu mukono gwa Musa. Ne babawa mu kika eky'abaana ba Yuda ne mu kika eky'abaana ba Simiyoni ebibuga bino ebigenda okumenyebwa. Ne biba by'abaana ba Alooni ab'enda ez'Abakokasi ab'omu baana ba Leevi kubanga omugabo gwabwe gwe gwasooka. Ne babawa Kiriyasuwaaluba, Aluboyi yali kitaawe wa Anaki ye Kebbulooni mu nsi ey'ensozi eya Yuda n'ebyalo byakyo ebikyetoolodde. Naye ennimiro z'ekibuga n'ebyalo byakyo ne babiwa Kalebu omwana wa Yefune okubirya. Ne bawa abaana ba Alooni kabona Kebbulooni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ekibuga eky'okuddukirangamu omussi ne Libuna n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Yattiri n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Esutemoa n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Koloni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Debiri n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Ayini n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Yuta n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Besusemesi n'ebyalo byakyo ebiriraanye ebuga 9 mu bika ebyo 2. Ne mu kika kya Benyamini, Gibeyoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Geba n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Anasosi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Alumoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 4. Ebibuga byonna eby'abaana ba Alooni bakabona byali bibuga 13 n'ebyalo byabyo ebiriraanye. N'enda ez'abaana ba Kokasi Abaleevi be baana ba Kokasi abalala ne bali ebibuga eby'akalulu kaabwe mu kika kya Efulayimu. Ne babawa Sekemu n'ebyalo byakyo ebiriraanye mu nsi ey'ensozi eya Efulayimu, ekibuga eky'okuddukirangamu omussi, ne Gezeri n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Kibuzayimu n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Besukolooni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 4. Ne mu kika kya Ddaani, Eruteke n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Gibesoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Ayalooni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Gasulimmoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 4. Ne mu kitundu eky'ekika kya Manase, Taanaki n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Gasulimmoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 2. Ebibuga byonna eby'enda ez'abaana ba Kokasi abalala byali 10 n'ebyalo byabyo ebiriraanye. Ne bawa abaana ba Gerusoni ab'enda ez'Abaleevi mu kitundu eky'ekika kya Manase, Golani mu Basani n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ekibuga eky'okuddukirangamu omussi, ne Besutera n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 2. Ne mu kika kya Isakaali, Kisiyoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Daberasi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Yalamusi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Enganimu n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 4. Ne mu kika kya Aseri, Misali n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Abudoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Kerukasi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Lekobu n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 4. Ne mu kika kya Nafutaali, Kedesi mu Galilaaya n'ebyalo byakyo ebiriraanye,
ekibuga eky'okuddukirangamu omussi, ne Kamasudoli n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Kalutani n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga bisatu. Ebibuga byonna eby'Abagerusoni ng'enda zaabwe zaali byali ebibuga 13 n'ebyalo byabyo ebiriraanye. Ne bawa enda ez'abaana ba Merali be Baleevi abalala mu kika kya Zebbulooni, Yokuneamu n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Kaluta n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Dimuna n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Nakalali n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga bina. Ne mu kika kya Lewubeeni, Bezeri n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Yakazi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Kedemosi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Mefaasi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga bina. Ne mu kika kya Gaadi, Lamosi mu Gireyaadi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ekibuga eky'okuddukirangamu omussi, ne Makanayimu n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Kesuboni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Yazeri n'ebyalo byakyo ebiriraanye, byonna ebibuga bina. Ebyo byonna byali bibuga by'abaana ba Merali ng'enda zaabwe bwe zaali, z'enda endala ez'Abaleevi, n'akalulu kaabwe kaali ebibuga 12. Ebibuga byonna eby'Abaleevi ebyali wakati mu butako bw'abaana ba Isirayiri byali ebibuga 48 n'ebyalo byabyo ebiriraanye. Ebibuga ebyo byonna byalina ebyalo byabyo ebibyetoolodde, bwe byali bwe bityo ebibuga ebyo byonna. Mukama bwe yawa bw'atyo Isirayiri ensi yonna gye yalayira okuba bajjajjaabwe, ne bagirya ne bagyebeeramu. Mukama n'abawummuza enjuyi zonna nga byonna bye yalayira bajjajjaabwe, so tewaali muntu mu balabe baabwe bonna eyayimirira mu maaso gaabwe. Mukama yawaayo abalabe baabwe bonna mu mukono gwabwe. Tewali kigambo ekitaatuuka mu birungi byonna Mukama bye yagamba ennyumba ya Isirayiri, byonna byatuuka. Essula ya 22. Awo Yoswa n'ayita Abalewubeeni n'Abagaadi n'ekitundu eky'ekika kya Manase n'abagamba nti, mukutte byonna Musa omuweereza wa Mukama bye yabalagira, era muwulidde eddoboozi lyange mu byonna bye nabalagira. Temulekanga baganda bammwe ennaku ezo ennyingi okutuuka leero, naye mukutte ekiragiro eky'etteeka lya Mukama Katonda wammwe. Ne kaakano Mukama Katonda wammwe awummuzizza baganda bammwe nga bwe yabagamba. Kale kaakano mukyuke muyingire mu weema zammwe, mugende mu nsi ey'obutaka bwammwe, Musa omuweereza wa Mukama gye yabawa emitala wa Yoludaani. Naye mwekuumenga nnyo okukwatanga ekiragiro n'etteeka Musa omuweereza wa Mukama lye yabalagira, okwagalanga Mukama Katonda wammwe, n'okutambuliranga mu makubo ge gonna, n'okukwatanga amateeka ge, n'okwegattanga naye, n'okumuweerezanga n'omutima gwammwe gwonna era n'emmeeme yammwe yonna. Awo Yoswa n'abasabira omukisa, n'abasindika ne bayingira mu weema zaabwe. Naye ekitundu ekimu eky'ekika kya Manase, Musa yakiwa obusika mu Basani, naye ekitundu ekyokubiri Yoswa n'akiwa mu baganda baabwe emitala wa Yoludaani ku luuyi olw'ebugwanjuba. Era Yoswa bwe yabasindika mu weema zaabwe n'abasabira omukisa n'abagamba nti, mukomeewo n'ebintu bingi mu weema zammwe, n'ente nnyingi nnyo, ne ffeeza, ne zaabu n'ebikomo, n'ebyuma, n'engoye nnyingi nnyo, mugabane omunyago ogw'abalabe bammwe ne baganda bammwe. N'abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi n'ekitundu eky'ekika kya Manase ne baddayo nga bava mu baana ba Isirayiri mu Siiro ekiri mu nsi ya Kanani okugenda mu nsi ya Gireyaadi mu nsi ey'obutaka bwabwe gye baalya nga Mukama bwe yalagira mu mukono gwa Musa. Bwe baatuuka mu nsi eriraanye Yoludaani eri mu nsi ya Kanani, abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi n'ekitundu eky'ekika kya Manase ne bazimbawo ekyoto ku Yoludaani, ekyoto ekinene okutunuulirwa. N'abaana ba Isirayiri ne bawulira nga kyogerwa nti, laba abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi n'ekitundu eky'ekika kya Manase bazimbye ekyoto ku muyegoyego gw'ensi ya Kanani mu nsi eriraanye Yoludaani ku luuyi olw'abaana ba Isirayiri. Abaana ba Isirayiri bwe baakiwulira, ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri ne bakuŋŋaanira mu Siiro okulinnya okulwana nabo. Abaana ba Isirayiri ne batuma Finekaasi omwana wa Eriyazaali kabona eri abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi n'ekitundu eky'ekika kya Manase mu nsi ye Gireyaadi, era awamu naye abakulu 10 buli kika kya Isirayiri, omukulu omu ow'ennyumba y'abakitaabwe
Buli omu yali mutwe gw'ennyumba z'abakitaabwe mu nkumi za Isirayiri. Ne bajja eri abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi n'ekitundu eky'ekika kya Manaase mu nsi ya Gireyaadi ne babagamba nti, "Ekibiina kya Mukama kyonna bwe kyogera bwe kiti nti, kyonoone kikino kye mwayonoona eri Katonda wa Isirayiri okukyama leero obutagoberera Mukama kubanga mwezimbira ekyoto okujeemera Mukama leero. Obubi bwa Pewoli tebwatumala butanneerongoosa okutuusa leero newaakubadde nga kawumpuli yajja mu kibiina kya Mukama mw'okuwalirizibwa okukyama leero obutagoberera Mukama. Era kubanga mujeemera Mukama leero, enkya n'alyoka asunguwalira ekibiina kyonna ekya Isirayiri. Naye era ensi ey'obutaka bwammwe obanga si nnongoofu, kale musomoke muyingire mu nsi ey'obutaka bwa Mukama omuli eweema ya Mukama. Mulye muffe naye temujeemeranga Mukama, naffe temutujeemeranga nga muzimba ekyoto wabula ekyoto kya Mukama Katonda waffe." Akani omwana wa Zeera teyayonoona kyonoono mu kyaterekebwa, obusungu ne bugwa ku kibiina kyonna ekya Isirayiri, omuntu oli n'atazikirira yekka mu bubi bwe. Awo abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi n'ekitundu eky'ekika kya Manaase ne baddamu ne bagamba emitwe gy'enkumi za Isirayiri nti, "Mukama Katonda waba Katonda, Mukama Katonda waba Katonda, y'amanyi era naye Isirayiri alimanya. Singa mukujeema oba mukwonoona eri Mukama, totulokola ffe leero mwe twazimbira ekyoto okukyama obutagoberera Mukama, oba singa twakizimba okukiweerako ekiweebwayo ekyokebwa oba ekiweebwayo eky'obutta oba okukiweerako ssaddaaka ez'ebiweebwayo olw'emirembe, Mukama yennyini akivunaane. Era singa tetwakola bwe tutyo olw'okwegendereza nga tulowooza nga twogera nti mu biro ebigenda okujja abaana bammwe baliyinza okugamba abaana baffe nti, mwe mulina ki ne Mukama Katonda wa Isirayiri, kubanga Mukama yafuula Yoludaani ensalo wakati mu ffe nammwe. Mwe abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi temulina mugabo mu Mukama. Bwe batyo abaana bammwe bandireseza abaana baffe okutya Mukama. Kye twava twogera nti, kale tweteeketeeke okwezimbira ekyoto si lwa byokye so si lwa ssaddaaka, naye kiribeera mujulirwa wakati mu ffe nammwe ne mu mirembe gyaffe egirituddirira, tulyoke tuweereze Mukama mu maaso ge n'ebyokye byaffe ne ssaddaaka zaffe n'ebyaffe ebiweebwayo olw'emirembe. Abaana bammwe balimu okugamba abaana baffe mu biro ebigenda okujja nti temulina mugabo mu Mukama. Kye twava twogera nti, bwe balitugamba bwe batyo ffe oba emirembe gyaffe mu biro ebigenda okujja, ne tulyoka twogera nti, laba ekifaananyi eky'ekyoto kya Mukama bajjajjaffe kye baakola si lwa byokye so si lwa ssaddaaka, naye ye mujulirwa wakati mu ffe nammwe. Kikafuuwe ffe okujeemera Mukama n'okukyama leero obutagoberera Mukama, okuzimba ekyoto olw'ebiweebwayo ebyokebwa oba ebiweebwayo eby'obutta oba olwa ssaddaaka, wabula ekyoto kya Mukama Katonda waffe ekiri mu maaso g'eweema ye." Awo Finekaasi kabona n'abakulu b'ekibiina gy'emitwe gy'enkumi za Isirayiri abaali awamu naye bwe baawulira ebigambo abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi n'abaana ba Manaase bye boogera ne basanyuka nnyo. Ne Finekaasi omwana wa Eriyazaali kabona n'agamba abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi n'abaana ba Manaase nti, "Leero tumanyi nga Mukama ali wakati mu ffe, kubanga temwayonoona kyonoono ekyo eri Mukama. Kaakano mubawonyezza abaana ba Isirayiri mu mukono gwa Mukama." Finekaasi omwana wa Eriyazaali kabona n'abakulu ne bakomawo okuva eri abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi mu nsi ya Gireyaadi ne bajja mu nsi ya Kanani eri abaana ba Isirayiri ne babaddiza ebigambo. Ebigambo ne bisanyusa abaana ba Isirayiri. Abaana ba Isirayiri ne batendereza Katonda ne batayogera nate ebigambo bya kulinnya okubalwanyisa okuzikiriza ensi abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi mwe baali. Abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi ne bayita ekyoto Edi nti ye mujulirwa wakati mu ffe nga Mukama ye Katonda. Esule ya 23. Awo ennaku nnyingi bwe zaayita, Mukama bwe yawummuza Abayisirayiri mu balabe baabwe bonna abaabeetooloola. Era Yoswa ng'akaddiye ng'amaze emyaka mingi, Yoswa n'alyoka abayita Abayisirayiri bonna, abakadde baabwe n'emitwe gyabwe n'abalamuzi baabwe n'abaami baabwe, n'abagamba nti, "Nze nkaddiye, mmaze emyaka mingi.
Namwe mwalaba byonna Mukama Katonda wammwe bye yabakolera ku mawanga gano gonna ku lwammwe. Kubanga Mukama Katonda wammwe oyo ye yabalwanira. Laba mbagabidde amawanga gano agasigalawo okuba obusika obw'ebika byammwe okuva ku Yoludaani awamu n'amawanga gonna ge nazikiriza okutuuka ku nnyanja ennene ku luuyi olw'ebugwanjuba. Ne Mukama Katonda wammwe yalibasindika emberi yammwe n'abagoba mu maaso gammwe nammwe mulirya ensi yaabwe nga Mukama Katonda wammwe bwe yabagamba. Kale mugume nnyo emyoyo okwekuumanga n'okukola nga byonna ebyawandiikibwa mu kitabo eky'amateeka ga Musa. Muleme okugakyamirangamu ku mukono ogwa ddyo newaakubadde ogwa kkono. Muleme okuyingiranga mu mawanga gano agaasigala mu mmwe newaakubadde okwogeranga ku linnya lya bakatonda baabwe newaakubadde okubalayizanga newaakubadde okubaweerezanga newaakubadde okubafukaamiriranga. Naye mwegattenga ne Mukama Katonda wammwe nga bwe mwakolanga okutuusa leero. Kubanga Mukama yagoba mu maaso gammwe amawanga amanene ag'amaanyi naye mmwe tewali muntu eyayimirira mu maaso gammwe okutuusa leero. Munnammwe omu anaagobanga olukumi kubanga Mukama Katonda wammwe oyo yabalwanirira nga bwe yabagamba. Kale mwekuumenga mwekka mwagalenga Mukama Katonda wammwe. Naye obanga munaddanga ennyuma n'akatono ne mwegattanga n'amawanga gano agaasigalawo ge gaagano agaasigala mu mmwe ne mufumbiriganwa nabo ne muyingiranga gye bali nabo ne bayingiranga gye muli. Mutegeere ddala nga Mukama Katonda wammwe taagobenga nate mawanga gano mu maaso gammwe naye ganaabanga mutego n'ekyambika gye muli n'oluga ku mbirizi zammwe n'amaggwa mu maaso gammwe okutuuka lwe mulizikirira okuva mu nsi eno ennungi Mukama Katonda wammwe gye yabawa. Era laba, leero ŋŋenda olugendo ebintu byonna gye bigenda. Nammwe mumanyi mu mitima gyammwe gyonna ne mu mmeeme zammwe zonna nga tewali kigambo kimu ekitatuuse mu birungi byonna Mukama Katonda wammwe bye yaboogerako. Byonna bibatuukidde, tewali na kimu mu byo kitatuuse. Awo lulituuka ng'ebirungi byonna bwe byabajjira Mukama Katonda wammwe bye yabagamba, bw'atyo Mukama anaabaleeteranga ebibi byonna okutuuka lwali bazikiriza okuva mu nsi eno ennungi Mukama Katonda wammwe gye yabawa. Bwe munaasobyanga endagaano ya Mukama Katonda wammwe gye yabalagira ne mugenda ne muweereza bakatonda abalala ne mubafukaamirira, obusungu bwa Mukama ne bulyoka buubuuka ku mmwe ne muzikirira mangu okuva mu nsi ennungi gye yabawa. Esula ya 24. Yoswa n'akuŋŋaanyiza ebika byonna ebya Isirayiri mu Sekemu. N'ayita abakadde ba Isirayiri n'emitwe gyabwe n'abalamuzi baabwe n'abaami baabwe ne beeraga mu maaso ga Katonda. Yoswa n'agamba abantu bonna nti, Mukama Katonda wa Isirayiri bw'ayogera bw'ati nti, bajjajjammwe baabeera mu biro eby'edda emitala w'omugga. Teera, kitaawe wa Ibulayimu era kitaawe wa Nakoli ne baweereza bakatonda abalala. Ne ntwala jjajjammwe Ibulayimu ne mujja emitala w'omugga ne muleeta mu nsi yonna eya Kanani ne nnyongera ezzadde lye ne muwa Isaaka. Ne mpa Isaaka Yakobo ne Esawu. Ne mpa Esawu olusozi Seyiri okululya. Yakobo n'abaana be ne baserengeta mu Misiri ne ntuma Musa na Alooni ne mbonyaabonya Misiri ng'ebyo bwe byali bye nakola wakati waayo oluvannyuma ne mbajjamu. Ne bajjajjammwe ne mbajja mu Misiri ne mutuuka ku nnyanja. N'Abamisiri ne bagoberera bajjajjammwe n'amagaali n'abeebagadde embalaasi ku nnyanja emyufu. Bwe baamukoowoola Mukama n'assaawo ekizikiza wakati wammwe n'Abamisiri n'abaleetako ennyanja n'abasaanikira n'amaaso gammwe gaalaba bye nakola mu Misiri, nammwe ne mumala ennaku nnyingi mu ddungu. Ne mbaleeta mu nsi ey'Abamoli abaali emitala wa Yoludaani ne balwana nammwe. Ne mbawa mu mukono gwammwe n'ensi yaabwe ne mugirya ne mbazikiriza mu maaso gammwe. Awo Balaki omwana wa Zipoli kabaka wa Mowaabu n'agolokoka n'alwana ne Isirayiri n'atuma n'ayita Balamu omwana wa Byoli okubakolimira. Naye ne ŋŋaana okuwulira Balamu, kyeyava abasabira omukisa nate. Bwe ntyo ne mbawonya mu mukono gwe. Ne musomoka Yoludaani ne mutuuka ku Yeriko. N'ab'e Yeriko ne balwana nammwe Omwamoli n'Omuperizi n'Omukanani n'Omukiiti n'Omugirugaasi n'Omukiivi n'Omuyebusi ne mbawa mu mukono gwammwe. Ne ntuma ennumba mu maaso gammwe n'ebagoba mu maaso gammwe bakabaka bombi ab'Abamoli, sina kitala kyo newaakubadde omutego gwo.
Nemba wensi jota kulia mirimo na hivu gabi mutazimba. Nemu biberamu. Nensuku ezemiza bibu na ezemiza ituni ze mutazimba. Zemuli yako. Nekakano mutienga mukama. Mumuwele zanga mazima. Awatali bukuza. Era mujeo bakatonda bajjajja mwe bebawele zanga mitala w'omugga ne mu Misiri muwelezenga mukama. Era obanga mulowooza nga kibi okuwelezanga mukama. Mulonde leero gwe munaawelezanga. Oba bakatonda bajjajja mwe abaali emitala w'omugga bebawelezanga. Oba bakatonda ab'Abamoli bannannyini nsi mwe muli. Naye nze n'ennyumba yange fe tunaawelezanga mukama. Abantu ne baddamu ne bagamba nti kikafuuwe fe okuleka mukama okuweerezanga bakatonda abalala. Kubanga mukama katonda waffe oyo eyatulinnyisa ffe ne bajjajjaffe okutujja mu nsi ey'e Misiri. Mu nnyumba ey'obuddu era ye yakola obubonero buli obunene mu maaso gaffe n'atukuuma mu kkubo lyonna lye twayitamu ne mu mawanga gonna ge twayitangamu wakati. Mukama n'agobamu amawanga gonna mu maaso gaffe Abamoli abaali mu nsi era naffe kye tunaava tuweereza mukama. Kubanga ye Katonda waffe. Yoswa n'agamba abantu nti temuyinza kuweerezanga mukama. Kubanga ye Katonda omutukuvu. Ye Katonda ow'obuggya. Taasonyiwenga kwonona kwammwe newaakubadde ebibi byammwe. Obanga munaalekanga mukama ne muweerezanga bakatonda abajja n'alyoka akyuka n'abakola obubi n'abazikirizanga amaze okubakola obulungi. Abantu ne bagamba Yoswa nti nedda naye tunaaweerezanga mukama. Yoswa n'agamba abantu nti muli bajulirwa abammwe mwekka nga mulonze mukama okumuweerezanga. Ne boogera nti tuli bajulirwa. Kale kaakano mujjeewo bakatonda abajja abali mummwe. Mukyuse omutima gwammwe eri mukama katonda wa Isirayiri. Abantu ne bagamba Yoswa nti mukama katonda waffe tunaamuweerezanga n'eddoboozi lye tunaaliwuliranga. Bw'atyo Yoswa n'alagaana endagaano n'abantu ku lunaku olwo. N'abateekera etteeka n'ekiragiro mu Sekemu. Yoswa n'awandiika ebigambo ebyo mu kitabo eky'amateeka ga Katonda, n'atwala ejjinja eddene n'alisimbawo wansi w'omwera ogwali mu kifo ekitukuvu ekya Mukama. Yoswa n'agamba abantu bonna nti, laba ejjinja lino linaabanga mujulirwa gye tuli, kubanga liwulidde ebigambo byonna ebya Mukama byatugambye. Kye linaavanga libeera mujulirwa gye tuli, muleme okwegaana Katonda wammwe. Awo Yoswa n'asiibula abantu buli muntu agende mu butaka bwe. Awo oluvannyuma lw'ebyo, Yoswa omwana wa Nuuni, omuweereza wa Mukama, n'alyoka afa ng'amaze emyaka 10 mu 10. Ne bamuziika mu nsalo ey'obutaka bwe mu Timunasusera, ekiri mu nsi ey'ensozi eya Efulayimu, ku luuyi olw'obukiiko bwa kkono olw'olusozi Gaasi. Abayisirayiri ne baweereza Mukama ennaku zonna eza Yoswa. N'ennaku zonna ez'abakadde abaasigalawo Yoswa ng'amaze okufa, era abaamanya emirimu gyonna egya Mukama gye yakolera Isirayiri. N'amagumba ga Yusufu, abaana ba Isirayiri ge bajja mu Misiri, ne bajja nago ne bagaziika mu Sekemu, mu kitundu eky'ensi Yakobo kye yagula eri batabani ba Kamoli, kitaawe wa Sekemu, ebitundu ebya ffeeza 10, ne gaba obusika obw'abaana ba Yusufu. Eriyazaali omwana wa Aloni n'afa. Ne bamuziika ku lusozi lwa Finekaasi omwana we lwe yaweebwa mu nsi ey'ensozi eya Efulayimu.